NUP Diaspora Canada Convention. The guest speaker is Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu, the president of the National Platform. For more information to contact about this convention, contact +256 705 961148 Dennis Nsubuga Kalumba. Ng'oyagala okumanya ebisinga ojja contacting wame Dennis Kalumba. Jja kubeera Toronto Airport Marriott Hotel ng'ennaku z'omwezi Toronto Airport Marriott Hotel ennaku z'omwezi nga Agasti nga 1 mpaka nga 3 omwezi ogw'omunaana mwaka 2025. Bakutegeeza nti Canada stroke US delegates ne bayita ba international delegates ne vendors, ne bakugamba okumanya ebisingawo ojja kukubira abakulembeze abatambulira mu kkowe erya National Platform, ng'era abategeezezza omukulu Ssaabakunzi wa NUP mu North Africa Mr. Ntambi Remy, mwenna abayita okubeerawo mu bungi okwaniza omukulembeze saako n'okubeerawo mu convention eyo okusonda ensimbi ez'okuzoganya Yoseri Nyande Tubahabulwa mu ngeri esoboka. Alright, bwe mala akalanga akokubiri, anyongera okutegeeza abooluganda abakola emikwano mwenna ne bakomredi bannange nti olumbe lwa muzeeyi wange Davis Nsuma Nsumba Katoogo Muwanga lwa kusulwamu ennaku z'omwezi 15 omwezi ogw'omunaana, ate enkeera nga 16 sekebeko omusika mu maka ge Nakirebe. Kale ntegeeza mwenna abantu b'e Nakirebe Mawokota, abantu b'Ekyengera n'abantu b'okumukaaga ku lukadde era olw'Ekyengera, ssaako abantu b'e Busega, abantu b'omu Kinaawa ewa Kolokolo, abantu b'omu Ndeeba ku Butaala, ssaako mu kibuga wakati. Mbalamusizaako, mbategeezezza akalanga ako nti olumbe lugenda kubeerayo, lusigazzaako ennaku mpawekaaga ate okubeerayo. Kale atategeera nti mukwano gwammwe yabavaako omutaka, mbategeeza nti olumbe lugenda kubeera mu maka ge Nakirebe ennaku z'omwezi nga 15 kwe kusula mu 16 okusaako omusika mu maka ge Nakirebe. Obulango bwaweddewo, ngenda kuyisaawo akalowoozo ka leero, then tugende ku kigula luggi tusimule vidiyo. Ngenda kuyisaawo akalowoozo ka leero, then tusimbule vidiyo. Akalowoozo ka leero njagala mukasale mukakulu nnyo. Akalowoozo ka leero njagala mukasale mukakulu nnyo. Njagala mukasale mukakulu nnyo mukawulirize. Lwaki kakulu nnyo? Kagenda kukwata ku ggwe ali mu struggle, atali mu struggle, ng'oli munnayuganda ng'okyalisa ebijanjalo empiso, kagenda kukwatako. Era ojja kunsiima ng'omaze okukawuliriza. Era njagala okawulirize bulungi nnyo. Ngenda kajja mu lugero oba mu lufumo olugamba nti akeezimbira tekaba kato. Akeezimbira tekaba kato. Ate teri wala nga tekuliyo mumanyi. Teri wala nga tekuliyo mumanyi. Owantu bw'ogamba nti wala nga teriyo gw'omanyi, bw'omanyi ng'omuntu omumanyi ali gindi, era osobola okugendayo. We tugenda otutambulira awo. Lwaki nkugamba ebigambo bino? Mu vidiyo gye nakoze ku lunaku lwokusatu, va ku eno gye nakoze olunaku lwajjo eyabadde ya security alert, waliwo vidiyo gye nakola olwokusatu ne mbagamba nti buli muntu njagala oggula amatu go mu ngeri gy'owulirizamu information gye nkuwa, naye naawe okole okunoonyereza weetegereze engeri gye nkuwamu information eno. Nakutegeeza ne nkugamba nti abantu bonna abakuba omudomo n'okuvuma n'okuvoola Abaganda nti bankwe, ne mbagamba nti singa si Buganda, Uganda teryandibaddewo. Era ne nkugamba nti bw'oddira ekitundu Buganda, Obuganda n'obujja ku maapu ya Uganda, Uganda tesobola kubeerawo. Nakigambye, without Buganda, without Baganda, Uganda can't exist anywhere. Ne nkugamba politically, socially, economically, Uganda can't exist without Baganda, without Buganda. Nenkikugamba. Era ne nkugamba nti Buganda ye business district ya Uganda. We wali ekisaawe ky'ennyonyi, we wali parliament, we wali buli kimu ekisangibwa mu Uganda. That means nti eyo ye ntabiro ya buli munnayuganda yenna ssaako n'abagwira we balina okusinziira. Wattu nazzi kuno Abaganda twakoleranga ku mataka amanene okuva mu eka okudda waggulu. Ennaku zino olw'okuba nti Buganda ye Uganda, Buganda ye Uganda, Buganda etandise okuggwawo mu ngeri abantu gye mutannalaba. Lwaki eggwawo? Amateeka gali mu Uganda magufu nnyo n'obukulembeze obuliko obukyamu okuleka buli muntu yenna yavudde okujja okwetayiza mu ggwanga n'okufuna obwannannyini ku kintu kyandibadde talina kukola. Kati njala kukujjukiza muganda wange nti ky'osimba onanya ky'olyako ettooke. Lwaki? Atannayita ayita nakumanya kikigenda mu maaso mu Uganda, nkusekeredde. Waatutteko obudde N'obuuza ku ntunda n'engula y'ettaka mu Buganda wonna weetandikira ne yeesaliza. Mubadde nga luli muga nti ettaka mu Buganda lya layisi, njagenda ngule fuuti 15 miliyoni 5 miliyoni 3. Muganda wange njala kugamba oloota zuukuka. W'osobola okufuna miliyoni 5 ku 3 fuuti 15 osobola gifuna mu kilometers 6 oba kilometers 5 nga yakyapa. Essaawa zino bw'onoonya ettaka lya eka mu Buganda litandikira miliyoni 20 okudda ewala, naye nga miliyoni 20 ng'olwo okozesaako otandise okubuuliza mu kilometers 34 w'ofuna eka ya miliyoni meka? Miliyoni 23 ey'ekyapa. Kitegeeza mu myaka 5 gye kwetaaga mu Buganda yonna nga tokyasobola kufuna eka y'ettaka ku miliyoni 3 nga zigenza miliyoni kudda waggulu. Kati Muganda nsaba okutegeeza, bw'oba okyalina chance egula ettaka oba egula ploti y'ettaka oba ogula ettaka, kozesa obudde buno ng'embeera tennasajjuka. Obudde bugenda tuuka nga mu Buganda tokyasobola muggulamu ploti oba ggulamu ttaka. Lwaki? Kubanga buli muntu yenna gy'ava mu Uganda n'abagwira beettanira Buganda. Abantu beeyongera mu Buganda obungi n'ettaka ly'omu Buganda teryeyongerako, kubanga Buganda doesn't expand. Buganda teyeyongerako. Ettaka eririwo abantu liba-occupying on a daily basis, so terikyuka. Size kweriri kweyo, naye ng'ate abantu beeyongera bungi mu Buganda. Kitegeeza nti abantu gye bakoma okweyongera obungi, ettaka gye likoma okukendeera mu Buganda. Kati gwe alina amatu n'omutwe, njagala okozesa omutwe gwo ng'obudde bukyali. Ojja akasente buziizi ove mu kwemagaza nga kamoja etudde ku malaalo g'omugenzi, gy'obeera nti omuntu oyo mu ttaka taliimu, nga weegwegirisa ng'ekigotta entula, nga toyagala kwezimba. Obudde bugenda tuuka nga kizibu nnyo okuzimba ennyumba oba okugula ettaka mu Buganda. Naye nkulabula, amateeka gali lawudandikkiri amawandiike nti omuntu ataweza fuuti 15 tofuna kyapa. Nandikukusabye nnyo, fuba okulaba ng'ekitundu ky'ettaka ky'ogula kiweza eka ofune ekyapa. Fuuti ezo zemugula fuuti 23, fuuti 45 oba 55 teziri mateeka, era tosobola kufuna kyapa kubanga mulandizi tekiriiyo. Kati ngenda kukusaba wonna wonna w'osobola okugula ettaka mu Buganda, genda oligule osevinge future y'abazzukulu bo n'abaana bo ng'obudde bukyali. Otherwise bw'otakikola ogenda kifuwa ng'okizza munda ng'emyaka gikukaddiyeeko. Nkunnyonnyodde bulungi akalowoozo ka leero, okuggyako nga ggwe omutwe gwo guli mu buugi oba nga gw'olowooleza ku ngulu nga tosobola kuanalyzinga nsonga zino. Ekyo nkigambye, k'obeere mwana wa buwala, k'obeere mwana wa bulenzi, akajja obunaku keemanya ate akeezimbira tekaba kato. Ate teri wala nga tekuliyo mumanyi. Abantu abamu wano bakolera mu kilometers 2-3 gye bakolera mu Europe wonna. Kati ggwe mu Buganda, Buganda tosobola givugako ssaawa ziwera 2 ng'okyali mu Buganda. Kiki ekigaana okugula ettaka mu Buganda oba essaawa 3? Ki ekigaana okugenda okugula ettaka ewala eri gyekyali layisi? Ekyo nkigambye nti ettaka lya Buganda abaliyingiramu n'abaligula bangi nnyo, ettaka lyo teryeyongerako. Tayimu egenda tuuka ng'olina ssente esobola okugula ettaka nga tokyasobola ddigula, ng'ate otandise kutawaanya bantu oba banaakuziika oba w'onoozimba nga tokyasobola. Abaana bagenda kubuuza, naye taata, ekitubeeza mu mizigo nga ebikopo ne sigiri nga biriwo tusula, wali okola ki emyaka gye egy'obuvubuka? Abaana bano ogenda bannyonnyola ki? Nkubuuza ggwe mwannyinaze, nkubuuza ggwe muganda wange, abaana bo bali kubuuza, naye taata, mu myaka gyo wali okola ki obutagula ttaka, obutazimba nnyumba nnene, naye ng'ate ssente wali ovuna ssente n'ofunako ssente ezo n'ozizannyisa nga ggolooza nti ebintu bikyaliwo biri. Genda okole okunoonyereza, nkuwadde time onoonyereze, ojja kumbulira. Ke kabadde akalowoozo kaayo. Tugenze ku kigula lweki. Ekigula lweki kyaleero njala kiwuliriza Bannayuganda mwenna gye muli. Ekigula lweki kyaleero njala kiwuliriza Bannayuganda mwenna gye muli. Nga saawuddeemu ddiini ki, ggwanga ki, ng'oli Munnayuganda, ekigula lweki njala kikuweereza olwaleero. Ku mbeera ey'akafandali ng'eddya ly'obukadde egenda mu maaso mu Uganda ng'emugiraba, abasinga obungi amaaso mugataddeko envumbo, temwagala kutegeera nsonga nga bwe ziri. Wabula ekigula lweki kyaleero kiyinza okunyiizaamu, naye sirina buzibu kasita onyiiga naye oluvannyuma n'otegeera. Nja kuba musanyufu nnyo era nja kuba mwesimbu nnyo okuwuliza ebigambo bino. Tuli mu mbeera nga ffe abamu tetusobola kuddaka, ne bwe tufiirwa ne bwe tukola ki, kubanga twesaddaaka. Twesaddaaka olwaki? Wengenda okusinziira okugamba nti ekiggulalo gyekyaliro ngenda kijja mu lufumo olugamba nti lwoya lwa mu nnyindo wattu olwekuula wekka. Lwoya lwa mu nnyindo olwekuula wekka. Teri muntu asobola kukuula lwoya lwa mu nnyindo wattu gwogezaako n'olwekuula. Okujja ng'ogeze mu saaluuni gye bakolera emirimu emiyitirivu egisooka kujja okusala enviiri, basobola okukuula ki? Olwoya lw'omu nnyindo. N'ebisigadde byonna gw'obyekolera. Lwaki mbawadde olugero olwo mu kiggulalo? Gikankunnyonnyole. Olwoya lw'omu nnyindo olwekuula wekka lutuukirira ddala ku mbeera egenda mu maaso mu Uganda. Lwaki? Gwe kyali wange, muganda wange, ssenga nkojja wange ali eyo, okukyusa obuyinza kikkakatako nga munnayuganda, oba okuggyako gavumenti kikkakatako nga munnayuganda, si luwalo lwa muntu omu. Nkiddamu, okukyusa gavumenti oba okuggyako gavumenti oba obuyinza kikkakatako nga munnayuganda. Gwe anyigirizibwa, nkiddamu, gwe anyigirizibwa. Atanyigirizibwa sikunenya, kubanga gwe okimanyi nti gavumenti eriko nnungi, naye anyigirizibwa kikkakatako kuba nti oweenyigira mu lutalo lw'okuggyako gavumenti oba okukyusa gavumenti. Lwaki? Nga bwe nkugamba nti olwoya lw'omu nnyindo olwekuula wekka tewali agenda ddukukuula. Oli munnayuganda awa omusolo, asasula buli kimu, era atulugunyizibwa, awambibwa n'attibwa. N'ebikolobero bigenda mu maaso mu Uganda bikkakatako. Bwe biba tebikutteko ggwe, bikwata ku booluganda lwo. Kati njala kugamba, bw'osangangayo embuzi, nze abantu abamu bayita mbuzi, ng'akubuuza nti abannoopo nga gavumenti munagijjako, ye Kyagulanyi nga tannajjako Museveni, njala kugamba ekigambo kimu: teri muntu ssekinnoomu asobola kuggyako gavumenti nga talina bantu bamuyambyeko kwetaba mu lutalo lwa kuggyako gavumenti. Era omuntu okujja okukulembera struggle oba ekibiina ky'ebyobufuzi ne kyambala gavumenti ogiggyako, ye aba afuuse muliso oba tawaaza ebalaga ekitangala gye mulaga. Era buli muntu kimukakatako okubeera emmuliso y'okuggyako gavumenti ng'okulembera abantu, so si ye nti asobola okugiggyako. Bw'obanga owakana, njagala ombuulireyo mu nsi yonna eyaggyako gavumenti ng'ali omuntu omu bwannamunigina, ng'oggyeko firimu zemulaba mu bibanda, ng'oggyeko buno busopu mulaba ku Bukedde TV, simanyi NTV ne simanyi Natasha Broadcasting Service. Zino firimu zammwe Swaziriga najja nawamba ekyalo kiramba, Bruce Lee n'akuba ekyalo kiramba, simanyi Donnie Yen n'akuba ekyalo kiramba. Ezo firimu zammwe zemulaba ezo ku Netflix, ng'oggyeko ezo firimu zemulaba, teri muntu ng'omu yali aggyeko gavumenti, taliiyo. Kikwetaagisa abantu okukugoberera oba okubakulembera okuggyako gavumenti. Kati buli muntu yenna addamu okubuuza mbu Kyagulanyi nga tannajjako Museveni, mugambe gwe watuufu ogwawa. Tulina abantu babiri nkikudda mu kigulalo gyekyaleero. Eri abantu abanyigirizibwa abaagala okuggyako gavumenti n'abatanyigirizibwa. Kati omuntu yenna atayagala gavumenti eveeko oyo aba tanyigirizibwa, era toba na budde bunnyonnyola muntu oyo. Nkiddamu, toba na budde bunnyonnyola muntu oyo, kubanga ye gavumenti akyajagala, tanyigirizibwa. Kati gwanyigirizibwa gw'olina okujja okweta mu lutalo luno okuggyako ani? Okuggyako nakyemalira. So omuntu taddeyo n'akugamba mbu simanyi muganyo, tetusobola kuggyako gavumenti gwe nga totwegasseko, kubanga obuvunaanyizibwa bubwo bw'abantu bonna bannayuganda. Okitegedde bulungi nnyo. Kati embuzi yonna eddamu okubuuza Kyagulanyi nga tannajjako Museveni, mubuuze Museveni bwe yali agenda mu nsiko mu 1980 yagenda yekka? Era mugambe Museveni yalwanira emyaka emeka? Emituufu Museveni yalwanira emyaka 6 ng'ali mu lutalo eruweero, oba mugiyita 5. Naye gy'etaano gye mumanyiiko, Museveni okuva mu 62 alwana kuyingira mu buyinza. Oyagala kiwulirako? Nze nali wa opposition mu mwaka 62, nali wa DP. Ab'Emmengo Omukulembeze waffe Ben Kiwanuka akugambye mu mwaka 1962 yali wa DP. DP yali yaki? Yali ya opposition. Wakita kugambye nti yali wa UPC. Ogula obwongo kati video etandise wadde tukyali mu kigulalo gi video etandise. Ogula obwongo. Obwongo buguse. Museveni struggle yakiteka mu 1962. Muganda ffe up top boss yabakoledde calculation. Gye saagala baddiramu ono olw'obudde. Naye mujja kunfoosinga ogibaddiramu. Nkunyonyola tukyali mu kiggula lugi. Museveni struggle yakitandika mu 1962. Eri politically motivated oba democratically. Bw'alaba biganye n'akozesa kye tuyita protest vote mu 1980. Kati gwabuza Kyagulanyi omusajja emyaka ena yabayita mu joining muganya ate abasinga okubuuza Victoria Kyagulanyi ate munnange bwe batayagala gavumenti eveeko n'otunuulira abantu n'owulira nga n'amaaso gakuluma. Kati buli muntu yenna addamu okubuuza mugambe gw'ogwawa onyigirizibwa oba tonyigirizibwa. Bw'anaakuddamu era omubuuze g'obuvunaanyizibwa bwo ki, era mugambe walolabyeko omuntu ssekinnoomu nga ye agenze n'aggyako gavumenti. Kabeere Nabbi Isa bwe yafuna abagoberezi 12 era ne bwe yagenda mu yeekaalu ya kitaawe n'asanga abasaatuusi batundira ebintu mu katale mu kyaki ya kitaawe bakuba emiggo. Kati njagala omuge nti teri muntu asobola kuggyako gavumenti ng'ali ssekinnoomu okuggyako nga tukwatidde wamu. Opulidde bulungi nnyo. Kano kankakuddiremu okategeere. Nze nali wa opposition mu mwaka 62 nali wa DP. Ab'Emmengo. Alright, kati babakoledde ka calculation yako nene kankabaddiremu wano lumu. Museveni akugambye mu mwaka 1925 n'akugamba mu mwaka 1962 1962 yajoini yali wa DP. Okitegeera? Bw'ogatta emyaka Museveni gy'ayogeddeko nti mu 1962 yali wa DP era nga wagira DP, n'ogatta ne dira 2005 otoleko 1962 ojja kufuna emyaka 63. Naye njala kubuuza Museveni yali mu byobufuzi nga ayingirira DP nga alina emyaka emeka? Kati agamba nti alina emyaka 8. Kati dira emyaka 8 otoleko 63. Museveni agamba nti yalina emyaka 17 okuyingira DP. Yali tasoma. Nabagamba wanabawali ne bagamba Museveni ate Museveni ali myaka 94 gye nabawanze emyange ne mjibawa ne nvaawo ne ntambula. Museveni alina emyaka 94 nagibawa ne ntambula. Kati maze okuwa calculation okakase nti akasajja kano nfuduze Mmengo sina kindi koloni yetuliko. Abatamanyi koloni oba clone bayinza okuba batukolera photocopy y'omuntu ng'omutuufu ye taliwo nga tuli ku kintu kirala nnyo ekyefaananyiza omusajja oyo. Ekyo ojja kukitegeera oluvannyuma ng'omaze okufuula obwongo nga buzze, kubanga obukadde bwonna obw'oku kyalo bufudde buweddewo. Akakadde kano kagaanye okufa. Emisana mukalaba kalungi nnyo, bwe kavaako olumu nga kamera zikakutte nga mulaba kayi nnyo. Okitegedde? So otasobola kukulimba nti yalina emyaka 17 yayogedde ebigambo bino. Kitegeeza nti ekitono ennyo Museveni yalina emyaka 35 okuyingira DP. Kati gatta giri 63, gatta giri 63, 63 ogatteko emyaka 30 ekitono ennyo gy'oba omuwadde gy'emyaka 93. Nabagamba 91, nabagamba 94. Kati baddamu okusiruwaza. Awo tuvudde okuba njala kumaliriza kiggulalogi. Nza mutegedde bulungi nnyo calculation entuufu. So kati nabagamba atuuka myaka egyo ajja babulira amazima, era amazima atandise ogoogera. Amazima atandise ogoogera. Kati nga nfundikira ekiggulalogi kyaleero, munnange nkutegeeza tebaye muntu yenna akusiruwaza nti akubuuza nga temwajjako Museveni. Mugambe wali olabyeyo omuntu omu ng'ajjako gavumenti? Kyetaagisa effort y'abantu bangi. Gwe wali ludda wakola ki? Era batalina kye yakola mugambe munnange bisigadde genda obibuuze nnyoko. Ffe tuli mu protest vote 2026 era nnaku z'omwezi z'okunominatinga president zoogeddwa, ekigulalo gikiwedde. Mulidde bulungi nnyo. Kati njagala video etandike mu butereevu bwayo. Video egenda kubeeramu ka violence akatonotono, egenda kubeeramu ka violence akatonotono, naye buli omu ojja kakasa ebigambo bye nkugamba. Nga sinagenda mu violence eyo, jo nakoze video nazze ku saa bbiri n'ekitundu nekola video nembawa security alert gye nabagambye, era nkitegeddeko video yatambudde bulungi nnyo, abagifunye bagifunye. Ninda omuntu yenna agenda okujja nti agenda kunziramu nja musomesa bulungi nnyo, kubanga information nasiriikirira muvubuka oyo emyaka miyitirivu nnyo nga musiriikiridde n'abala bangi nnyo. Kati buno obubaka njala busindikira comrade munnange bayita Paul Musisi Media. Paul Musisi Media, buno obubaka babukuweereza. Bwe tuba tuli mu struggle y'Abannayuganda bonna, we don't own this struggle. Era omuntu yenna bw'akola ensobi agambibwako n'anyenyezebwa. Wabula ate gwe bw'ofuuka looya w'omuntu oyo abantu gwe balaba mubi, kitegeeza nti oli part of that group. Paul Musisi, wonna wooli bakutegeeza. Owolereza nnyo omuvubuka oyo Same the Mighty Family, buli lwalaga nti ayokyezza n'ojja n'omuwolereza. Ngenda kugamba nze ebyange byogera kati ng'omusizi agule siyani, siina mukwano mu struggle. Lwe nkulanga olimu embaliga nkuteekako kamera. Officially Paul Musisi Media nkutaddeko kamera zange, kuba kati wafuuse looya wa Same the Mighty Family ate omunyampi. Kati probably kasita ofuuka looya w'omuntu kitegeeza nti omanye ebikolobero by'akola era obidefendinga. Nze siina mukwano mu struggle. Kasita obanga oli ku mboozi enyigiriza abantu n'okwagala okulemesa okuggyako Museveni nakyemalira. Paul Musisi Media, buno baka bakuweereza, nkutaddeko kamera zange okuva olwaleero. Bw'otalekera okuwolereza banyampi bali mu struggle bamaze okunyamba, kitegeeza nti you are part of that group. Nze siba na mukwano, nkugambiddewo. Buli lwe tuvaayo okukola ku nsonga z'abanyampi ovaayo n'otandika okuwolereza abantu. Nkugambye okuva n'olwa Paul Musisi Media nkutegeezezza, bw'obanga ogamba nti oli mu struggle lekera okuwolereza abanyampi. Otherwise nkutaddeko kamera zange. Ate kasita nkuteekako kamera zange nkuteekako drone zange binaddako ojja bitegeera. Any slight mistake n'oddamu okukola obwalo yange owolereza omunyampi, njazirira ku mmeeza zikuteekemu ekimyanso bwe ziti. Ekyo kigambye bulungi nnyo ku mmeeza. Bw'oba oli candidate nga wajja mu struggle nange oli candidate, avoid okubeera looya mu bintu by'otategeera, otherwise nja kuteekamu kamera zikunoonyerezeeko mpaka kuwulira bubi. Nja ttandikira okuva e Uganda gye wava nga olyoka ojja ekkata, gye nja ottandikira. Bwe njogera bwe ntyo otegeera bulungi nnyo. Alexander Kaleskonov 47 ogimanyi oba omuwulira? Alexander Kaleskonov 47 omumanyiiko? Omumanyi omulasha Alexander Kaleskonov 47 mumanyiiko nga mulasha? Alexander Kaleskonov 47 nga mulasha omumanyiiko wa mu Masaka. Kati wowe omumanyiiko, genda mpola, kubanze kasita ntandika okukuteekako galubindi zange zijja kukwakirako. Ekyo kigambye kale tesirina buzibu nawe, just nkuwooninze. Sina budde bwa muntu mukyamu. Bw'omanyi omulasha gwe bayita Alexander Kaleskonov 47 e Masaka, ojja kutegeera. Awo ndowooza tuvuddewo. Katutandike video. Mwagala violence ndowooza. Tutandikire wa? Tutandikire ku violence, tutandikire ludda wa? Bamanyi mwagala nnyo ebyononese okusinga ebinyumya ebinyuma. Kati katusooke tusookere wano. Tugenda mu kalulu 2026 ng'era bimaze okweyoleka nti okuwandiisa abakulembeze bagenda okwesimba okutandika mu mwezi ogw'omwenda wakati w'ennaku z'omwezi 23 n'24. Bamala okwewandiisa kiba kiddako ebeera roadmap. Ekyo kiwedde, maze okibagamba. Wabula olwaleero njagala nkusiigira ekifaananyi. Naawe kennyini mubadde ku social media nga mulaba ekifaananyi kibadde mu primaries za NRM bwekyanga batandika okwesimbawo. Ekibadde mu primaries za NRM mukirabe kyonna kyonna kyonna. It's a disastrous. Wabula nina key points ze njagala mbategeeze muziteeke mu bwongo. Njagala mulabe key points zino zengendo bagambe zibadde mu kulonda kwa NRM, muziteeke mu bwongo. One, key points zino zigenda kureferringa ku history gwenzembawa against the occupation of the Tutsi who are led by Museveni. Mwe mubadde temunnagula maaso. One, obadde watutteko okulaba nti mu Buganda, mainly mu Buganda wokka, bw'ogenda n'okola survey, post ezisinga obungi ez'abeesimbye ba NRM gonna amannya g'Abanyarwanda, wadde beeyita Banyankole. Obadde wakiobservinze? Genda okole survey mu Buganda wonna, aba NRM basinga obungi, ba candidate abasinga obungi bonna Banyarwanda, wadde amannya bagafulangafuula g'Ekiganda. 60% bonna besimbye mu Buganda basinga obungi abajjidde ku kadi ya NRM Banyarwanda, abamu Baganda mannya, abamu Banyankole mannya. Ekyakiwakanya teekano mu comment. Kati video etandise, ye observation esoose. Observation eyokubiri, tebabawadde information nakukola due diligence, era tebasobola kyogera. Okuva lwe basimbula akamyufu ka NRM okutuuka olwaliro, okwetoola eggwanga lyonna, akalu kafiddemu abantu abasukka 15 n'abala tebaboogedde. Abantu 15 n'abala tebaboogedde, 15 mu kalu ka NRM. Abali ku bitanda teboogerwako, n'ebintu, emmotoka ezokyeddwa tezoogerwako, emmundu ezirabiseeko mu kulonda kuno tezoogerwako, n'amagye ageetabye mu kulonda kuno tegoogerwako. Njagala kubuuza mukulu Simon Bakama, mu constitution efuga Uganda era ne constitution efuga Electoral Commission, amagye ga UPDF na aga SFC gakola ki mu kulonda kwa party? Kino kituwa indicator oba kituwa indicator oba endabira oba okulabula kiki kyetugenda okwetegereka mu kalwakajja nti magye ge gagenda okacontrollinga? Ekyo kibuuzo semubakama. Gwe omuntu ono, njagala kubuuza, okitegeddeko, badde wakoze observation nti buli abadde n'amagye yawangudde akalu ka NRM, abatabadde na support y'amagye tebawangudde kalu ka NRM? Ekyo badde wakitegeddeko? Abadde n'amagye, support ya SFC ne military, be bawangudde akamyufu ka NRM. Ekyo badde wakitegeddeko? Ekyo nakyo nkikuwadde. Gobadde okimanyi nti abaana ba Museveni, abasalimu Sale, baba Kayindo Tafiire, abaana b'abantu bonna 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 abali mu gavumenti ya Museveni abasinga obungi beesimbyewo in the disguise era bawangudde preliminary za NRM, naddala abaana bali mu myaka 25 ku 30 mu constituency esinga obungi mu Uganda? Obadde wakitegeddeko ekyo? Mwakikozeko observation? Babadde ne ssente nnyingi nga balina security era bawangudde. Kyekyo ekikubiza bayinkambe ne baminisita tebakitegedde. Ekyo badde okitegeddeko? Kyekiri kye nagamba nti tuli mu occupation etandise okumaturinga. Ematuringa etya? Administratively already eri ku 70%, politically egenze mu 80, nti kati abaana bwe babayingiza mu system batandise okwesimba mu buli kifo kyonna ekyebyobufuzi. Occupation lwekula. Ekyo mbadde mukitegedde? Nakyo njagadde oba observation eyo mukitegedde bulungi nnyo nti abaana baabwe in the disguise bajja n'amannya nga leero tegategerekeka, abaana bagetinze involved mu politics era abasimba ebifo ebyenjawulo. Ekyo mukitegedde bulungi nnyo? Bwe tuvaawo, observation endala yiino gye mbadde temutegedde. Nagamba Museveni teyeerabira, Museveni taleka bujulizi. Museveni akozesanga kabuyonjo, agendayo alina kyeyeetaaga, bw'amala okweyambisa akamugwanya addukamu azifu nti bebadde ajja yatamanyi kiri mu maaso mu kamugwanya ako. Museveni akozesanga kabuyonjo. Ova eri ng'ebyayi bikusimbye n'oyingirako omugwanya nga totegedde kikikalimu, bw'omala okweyamba n'olyoka ofuluma azifu nti odduka misiri, waliwo akugoba kubanga oli mu kamugwanya. Kati baganda bange mwenna, Museveni takwagalangako kubanga bo balina ekyama kyabwe kye bagoba. Lwaki? Gwokimanyi nti ba defect bonna aba defecting okuva mu opposition bonna mu primaries za NRM babakubye. Obadde okimanyi nti aba defectinga bonna nti bavudde mu opposition bajoininze NRM. Countrywide babakubye, obumyufu bwa NRM bubakubye flat. Ekyo badde wakyo observinze. Nkuwa observation, obadde wakyo observinze. Bonna abadduka mu opposition mbu bagenze mu NRM, bwe batuuse mu primaries babakubiddewo flat bonna. Kyova Museveni immediate agambye mbu alonze akakiiko aka normalization committee akagenda baga mati mati. Bambi ebintu biba bye bityo, bwe biba bye bityo, tugenda okuwa RDC, tokana tugenda okuwa ambassador, tugenda okuwa minister, at least tugufuna ekifo ekisava wantu awo, temugenda independent, temuleka temusalagenda kibagenda okukola ekintu kita normalization gyataddewo kubanga akimanyi fire fire ejja. Okitegedde bulungi? Eyo observation bate mugitegedde. Buli ya defecting anava mu opposition, abava mu FDC, abava mu NUP, abava mu babakubye akalulu super. Ekyo namwe ate mukyobservinze, ekyo nakyo mukitegedde. Ekirala kiriwa? Jana soka power observation bwe mwasooka ategeere. Kati bwe nkuwa observation eyo neno gitwale. Obadde okimanyi nti same scenarios ezibadde mu kalulu ka NRM ze zigenda okubeera mu general elections. Obuvuyo, obukumpanya, obubbi obadde mu kalulu ka NRM bwe bugenda okubeera mu general elections. Mbuuza lwaki? Gwokimanyi nti abantu abewandiisa mu register za NRM abasinga obungi okulonda, register zigenza okukomawo nga tebaliimu, bantu balabe balonze. Ekyo saakibagamba nti Electoral Commission egenda kukikola. Nabagamba nti abantu abasinga obungi Electoral Commission erina registers ze forging already nga zigenda kuyamba Museveni okubba akalulu. Kati mukire mu NRM kibaddeyo n'okuwandika figure zitali ntuufu. Kati ekibadde mu kalulu ka NRM essaawa zino kituwa ekifaananyi ekigenda okubeera muki mu kalulu akajja. One, bagenda kukozesa military nga mbadde mbasomera ebbanga lyonna nga bagikozesa mu kalulu kabwe aka primaries eza party, bagenda okukozesa mu general elections. Iyo observation nayo ndala. Observation da obadde omanyi buli yajja ku mutimbagano oba mawulire ng'avuma Kyagulanyi teri amukombeza kalulu, bonna abakubye bonna. Buli yavumanga Kyagulanyi naganze ngenze mu NRM oba munnamawulire oba munnabyabufuzi bonna babakubye flat, teri abawadde kalulu. Awo tuvuddewo. Kati kankuwa observation eri visible with the videos. These are even police here. These are videos. We are seeing the video, but where is the declaration form? This is more evidence than even what you say, because we are saying, let me tell you, we are saying declaration forms are being doctored, and I'm giving a video. This is not AI. Just wait. As of now, you're alleging. I'm not alleging, I'm proving. This is evidence. Do you have the... I'm not even saying you, I'm saying the registrar at the village level. We are going to deal with them after bringing the declaration form here, and we compare. But as of now, there's nothing we can say. I haven't received. This is the complaint. The complaint is voting ended at midday. That is this is going to 6. Where are they still voting? Ended at midday. We came here after voting had ended. Yes. So we are saying, where are these people who have the declaration forms, who are our registrars, the party registrars? Let us wait for them here. It's good that we've got the information. So after getting the declaration form, that's when we shall raise those questions. You get it? All right. Eyo observation yemu. Ngenda kuwa eyokubiri. Ono Theodore Sekikubo. Chichi. Oyo Sekikubo. Ngenda bo observation nzijje bulungi nnyo zonna. Kati buli abantu bano bonna basinga obungi buli omu ayina emmundu nakibagamba dda Museveni buli tugenda mu kulonda bajja emmundu mu amale zaabwe ne baziwa famire zaabwe bonna nga bali protected. Babawa emmundu, babawa AK-47 ne babawa ne pistol. Kati pistol zeerekedde mu bitundu bingi nnyo nga bajjayo pistol. Ndowooza temwebuuza ki ekyali mu genocide y'e Rwanda, mutegedde ki ekyali mu genocide y'e Rwanda, mukitegedde bulungi nnyo. Mukitegedde bulungi ekyali mu genocide y'e Rwanda. Kati ono mutabani wa Tumukunde bamuyita Felix Tumukunde, ne newunya Felix Tumukunde ajja ate Nakaseke okutandika okukuba amasasi ng'ayina emmundu. Mutabani wani bamuyita Felix Tumukunde. Omulaba wuuyo ali mu Buganda Nakaseke, mu Buganda Tumukunde bamuzala Nakaseke, Tumukunde bamuzala Nakaseke. Oyo mutabani wa Tumukunde bamuyita Felix Tumukunde, Tumukunde bamuzala Nakaseke. Wuuyo ayina emmundu. Oyo mutegedde. Kati bwe mumala omutegeera ekyo nakyo mukitegedde. Ezo muzimu ku observation ezibaddewo olwale ezibadde mu kulonda kwonna kwonna nga bakubadde okwa NRM. Kati mumala okutegeera biki ebibadde mu kulonda kwa NRM. Njala kubuuza Nyando Yosoferi kuno kwoli. Kampala ebitundu ebisinga obungi n'abalonzi tebazze. Si bwe kiri n'ebitundu ebirala turn-up yabadde ntono nnyo. Njala kubuuza mukulu Yosoferi Nyandwe, wajja n'ogamba mbu yozayoza aba NRM abadde mu struggle okuwangula Kampala mu kalulu k'abavubuka. Mu kulonda aba NRM preliminaries, aba NRM babuliddewo mu Kampala mukono wa Kiso Ntebe mu Buganda bali ludda wa w'ogamba nti olina strong support. N'ebifo ebimu abantu tebazze, abalonzi tebazze, era balubadde banolesa ne banyuka. Kati bw'ogamba nti mulina strong support eri ludda wa nga mwakola register mulina miliyoni 12, mulina miliyoni 20. Mwina milioni 20 nenga abadde mu preliminaries, abalonze mu preliminaries bo kennyini waliwo n'abatawezezza mutwalo gubalonze n'omutwalo mu constituency ezimu ne bakandidate bawezezza mutwalo gubalonze kufuuka bakandidate. Bwegamba mulina miliyoni 2 ziri ludda wa? Ekyo ekibuuzo kinjagala obbabuuza. Wano yabadde Bat Valley, era ebadde Bat Valley. Kati eyo tetugenda kulwawo olw'ensonga obudde tulina butono nnyo. Era zino kanzijjemu zino zireme kukola ki, zireme tutawaanya nnyo, zijje mu folder kuba twagala kukola video, obudde tulina butono. Kati bwe tumala okulaba ensonga ezo, neno kanjijjemu ngaziye, neno kanjijjemu ngaziyeeko wengenda okukolera video information yange. Kati observation endala, General Kahinda Otafiire, General Kahinda Otafiire ye yagenze n'akima abaana mu masomero gonna agali mu constituency ye be balonze. General Kahinda Otafiire yaleese amasomero gonna agali mu constituency ye nga gadifendingiddwa UPDF ye defendinze. Okiraba bulungi nnyo. Ye agenze n'aleeta abaana bonna mu masomero agali mu constituency be balonze. Kankuwe video, saagala ogwe musajja ayogedde talina bujulizi. Oyo General Kahinda Otafiire. General Kahinda Otafiire. Bwe tumala General Kahinda Otafiire, nkyakuwa observation zibadde mu kalulu ka NRM. Kati wulira ono ye kye baamukoze. Kale musajja wa Kabaka Sabula okusinziira nga bw'olabye. Amannya gange nze Kayima Jackson. Esebo. Muto wa Honorable. Honorable ani? Michael Musa Sula mpya ku materia muto. Esebo. Nzize okwemulugunya. Esebo. Era nga mpanise. Esebo. Bulijjo nnenya abantu opposition. Esebo. Nendowooza nti ennyambala ey'ekkala emyufu. N'enneeyisa. Esebo. Bantu nti balina target endala gye bakola ki? Gye balina. Naye nzudde nti abantu badde balwanirira kiki? Kituufu kye mbadde sirabanga. Esebo. Neewuunyiza olunaku lwaleero. Olwaleero luno. Tuli mu kalulu lwaleero. Register okujja. Yes. Ng'abantu bagenda ne bakebera ng'amannya gaabwe gye gali. Yes. Ne zijja olwaleero. Ng'abalonzi nange kanywa kwogera. Muto wa Honorable. Nina emyaka gyange 40. Nazaalibwa 85 ogwokuna-27. Mu register nga? Nga siriimu. Taata wa Honorable Ssuula Mpya. Emyaka gy'alondedde Muzeeyi Kawalaata ne mukyala we. Mu register tebaliimu. Bannange. N'osalawo otya ssebo? NRM kyenkozeeko kimala. Mubadde temunsasula. Era mbadde sisasulibwa. Era sisasulibwangako. Mbadde nwalira nsi yange nga bwe mmanyi. Bwe wabawo pulaani B erwanira ensi yange. Ndi solid 5, enkofiira emyufu wenjifunira gye ngenda okwambala olwo. Kati ngende njogere n'abakulembeze. Oyingira NUP bisanatu? Gwe nnoonya ninayingira kiro. Kiwedde. Akatali kabbe eggumba liba ku mulyango. Register abalimu si baffe. Ne taata w'omubaka n'abulwa mu register. Muzeeyi Kawalaata. Gwe tomumanyi. Mumanyi. Talina kulonda. Kati message ki eri party president, that is Museveni. Omuwa bubaka ki? Obubaka bwe Abwa Museveni sijja buuliriza wano. Bale munsonyiwa video ezo nzijja mu lw'ensonga mba njagala creatinga space okubawa information endala ebeddako. Kati ekyo mukitegedde bulungi nnyo. Tukyali ku preliminaries n'obuvuyo obubadde mu kulonda. Kati laba wano. Ndowooza negenda okusembayo ku bya NRM tugende ku information. Baaba no wano. right now at Bubare sub-county headquarters. He's come with his escorts. They are terrorizing everybody. This is unacceptable. This is unbelievable. Why can't he wait to be defeated? Mwabihurra. Kati awo tovuddewo bakulu ndowooza akassa ekikubo nga kabanyumidde nnyo kankabaddire munsaba akassa ekikubo kankabaddire mulowooza kemba nsembyeyo kale kale kemba nsembyeyo akassa ekikubo kaakano kankabadde mwe bange Kale kati primarily za NRM nzivuddemu kati bakusigidde ekifaananyi kyekigenda okujja mu kalwa akaddako okitegedde bulungi nnyo. Gwanaasaba vidiyo ezo sizirina twazitadde ku mitimbagano zonna twazitaddeko ku mitimbagano nga bwe zirina okubeera. Alright. Ayagala okusomera ku bintu byetategedde mu kulonda kansooka ebiso bino ebyabakama byagambye. Njagala okutegeeza bannayuganda mwenna gye muli mu Uganda ssaako n'abali mu diaspora nti ennamusa etuuse ku nnyonge. Ekigambo ekyo ennamusa etuuse ku nnyonge abasinga obungi bakibuuza oba ekitegeeza ki. Munnange edda ku kyalo ffe baatulundanga nga nswa nga n'atakuzaala akubulira ekyokukola era nga tasobola kuyita ku muntu nga tumubuuzizza. Naye ffe Abaganda tubuuza nti eradde nnyonge mirembe. Kati nnyonge kasita etuuka ku nnyonge ng'omanya nti emboozi ekoze eki ewanvuye. Kati kirabika obudde buweddeyo bye bino ebifulumiziddwa olwaleero. Ssentebe w'akakiiko k'ebyokulonda mu ggwanga omulamuzi Simon Byabakama omubbi w'obululu alangiridde enkyukakyuka mu lukuŋŋaana mu lukontana oba kye tuyita roadmap ey'olwokulonda omwaka 2026. Mu nkyukakyuka empya abaagala okwesimba okuba pulezidenti b'okusunsulwamu bajja kutandika okusunsulwamu ennaku z'omwezi 23 ssaako n'24 enkeera mu mwezi ogw'omwenda. Yenteekateeka empya roadmap eriwo mukitegedde bulungi saagala baddiramu saagala mutege. Mwezi ogw'omwenda ennaku z'omwezi 23 n'24 kwe kuwandiisa bagenda okwesimba kuba pulezidenti mu ggwanga Uganda. Mukitegedde bulungi nnyo mbagambye nti ennamusa etuuse ku ki? Ennamusa etuuse ku nnyonge. Mpozi buno buba tebuggwawo kamwenda kika bbiri kati mu bitundu by'e Iganga ate ye empi zinyoose. Mu bitundu by'e Iganga ye empi zinyoose. Ono ye akubye ndowooza babadde agent we n'amukuba empi nga mbuuza lwaki yakkiriza okusayininga ku papula nga n'okulonda tekunnaggwa. No, because we have not yet conducted election, they are signing the declaration forms. Why? Very early in the morning, before the people electing, they are signing. Is it by law? Is it organized that they should sign? Contested to sign. And refused, but they said let them sign before we elect. But there are no results. So all the candidates were here and they agreed. She's a candidate. She's a candidate and she has accepted. But there is only one candidate who is being kept. Alright, era n'oyo obudde tulina butono tutugenda muwa budde bungi naye kamujjemu. Alright. Kati maze okulongoosa bulungi nnyo. Kati katugende mu baagala violence. Violence tutandikire ludda wa? Abaagala violence mwagala tandikira wa? Katutandikire ew'omukulu gwe bayita Kennedy Mutenyu owa oba tusooke wa mugaati gwa Bata Munyagwa simanyi. Mwagala tusooke wa? Tusooke ewa mugaati gwa Bata. Ghetto za gundi mwazirabye eza Damulira mwazitegedde bulungi tetugenda ziddamu. Obutemu obwabaddeyo mwabutegedde bulungi sibuddamu olwaleero buli kimu akitegedde bulungi ala kkiriyalinga wano buli kimu kitegere bulungi. Kati ndowooza katusookere ewa Kennedy Mutenyu. Omwogezi wa Democratic Party bwe bayita Kennedy Mutenyo yavuddeyo n'ayogerera ebikikiniko ekibiina kya National Platform ng'agamba nti kyeyambisizza ensimbi nnyingi nnyo era obutagenda mu iPod baabalidde mu ggwanga olukwe. Bweganga ayogera ebigambo bingi, njagala mumwetegereze bulungi nnyo ng'ayogera ebigambo ebyo, ngenda muddamu olwaleero. Bw'ati bwe yayogedde. Waliwo ekibiina olw'omuwendo buli mwaka kibadde kifuna obuwumbi 5 mu miliyoni 6. Sente ezo bazikuwa emirundi 4 kye bayita kwota buli myezi 3. Ekitegeeza mu myaka 4 oyinza okugamba 5.6 bwe buwumbi 2 kumpi bw'obusatu. Babadde babufuna, baleme kugamba nti tebateesa naki, babadde babufuna. So lyetteeka abantu baleme kulimbalimba nakwogera bitajja, eryo lyetteeka. N'olwekyo mu kifo ky'okudda ku mpewo z'amawulire n'olagawa n'olagawa, genda otuulemu. Okubalemesa okulungi kwe kutuulamu n'ogamba ekyo nkigaana, tekijja kuyita, because decisions are taken by consensus. Naye Bannayuganda baagala amazima, ate amazima ng'ago oyinza kugajja wano kugijo. Right, Mr. Kennedy Mutenyo, kansubire nti ekyakuweta omumwa tekyatwala magezi, kubanga bw'oyogera oyogera omugukoze oti. Kansubire nti ekyaweta omumwa tekyatwala magezi ku myaka gyo gy'olina. Nkujjukiza nti nze nali wa Democratic Party ng'era ndi mukulembeze. Nsuubira nti ekibiina ekirudde mu opposition mu Uganda bakiyita Democratic Party, era n'ensimbi zino zibadde kifuna. Ssente ze mwafunanga mu Democratic Party mwaziteekanga, mwali mukozeemu ki? Era njagala kubuuza mukulu, bw'ogamba nti NUP egende mu iPod, egendayo ng'ani? Kubanga yagambye tegenda gendayo ne ssente n'ezeesonyiwa. Njagala kubuuza, gwe bw'osanga omusiguze ng'asigudde mukazi wo, bw'omusanga bw'oba kugamba nti mukazi wo waliwo omusajja amusigudde, ng'okimanyi nti omusajja yakusigulira mukazi wo, Chairman n'akugamba munnaye tulina okugenda mu meeting tuteese n'omusajja asigudde mukazi wo. Kennedy Mutenyo n'ogwo omutwe gwo n'omuweetera omumwanga awuta ssupu ng'embaata ewuta ssupu ku kyoto, osobola okugenda n'otuula ne musajja munne asigula mukazi wo? Gwe mukulu Kennedy Mutenyo, nkubuuza, singa omanyi omusajja akusigulira mukazi wo, osobola okudiscussinga naye ne mutuula ku mmeeza ne mudiscussinga? Kati gwe lwaki chairman yakuforcinga ogende mu meeting odiscussinge n'omusajja asigula mukazi wo? Omanyi mwewa nnyo self importance nti mwogera nnyo. Wano njagala kubuuza Kennedy Mutenyo, DP bwe yakola memorandum of understanding ne Museveni, Mao n'agira bamuwa minister, wakola comment ki? Wakola comment ki? Toyina comment gye wakola ensonga nti muli boku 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 bamu NRM ye DP. Kati gwe bw'ojja n'oweta omumwanga afuuwa emmindi y'emitwe 8 ng'oyambadde galubindi zaabo kibaawolodingi n'olowooza nti gw'osinga otutegeera, amagezi mulina matono. DP all along mwe mubadde mu opposition nga mufuna ssente, mubadde muziteekawa. Mulekerawo okusiruwaza Bannayuganda. Emyaka gy'olina tegikwatagana ndowooza yo. Lw'olituula ku makya ng'emyaka gyo gikwatagana obwongo bw'endowooza ku myaka gyo, ojja kutegeera nti kati DP yaggwawo. Muleke otusiruwalirako, gwe nkuzeemu. Era nkumaze sikuddamu, ompulidde bulungi nnyo. Buli kibiina kikwende kikola ebyakyo, tetwagala kamanyira kasumagizi yalya period. Musigale mu Democratic Party yammwe, NUP mugireke yagaanye okugenda mu iPod ne ssente yazeeganye tezaagala. Mwe mugende, mugende mulye ssente zammwe. Ffe ezaffe ze twafuna twazimbamu ekibi, twakolamu headquarters, ne tugula ettaka, tusomesezza abantu, buli muntu ategedde ebyobufuzi. Mwe mugende mu iPod. Yika nsooke nkubuuze, si gwe otusiimira, ffe twesiimira kiki twagala. Bwe tuba tetuliyo kyemufiira omuviirwako ki? Ffe kyetwagala kyetwekolera, meme katale kyesiiba kyegula. Kati gwe bw'ogamba mbu ate bwe mutagende temugendeeyo muteese, no tuteesa ku ki? Tuteese ku ki? Omusajja yebaka ku mukazi wo nga muganda mugende muteese n'omusajja yebaka ku mukazi wo. Kennedy Mutenyo otegeera bulungi nnyo. Simanyi wakubwa eyaabwe. Mulekere awo akamanyira kasumagizi eyalira. Gwe nkutadde sikuddamu, nkuvuddeko. Kati njagala muwulirize Simon Byabakama byayogedde nga bamubuuza ku bigenda mu maaso mu kampeyini n'abagenda okwesimbawo n'ensonga za iPod, muziwulirize bulungi nnyo bw'azoogedde. Wano wengenda omuddiramu, wulira bulungi nnyo. Kigamba nti okuva lwe bayisa etteeka eppya erikwatagana ku bibiina byabufuzi, tetusobola kufuna ssente ezo ziva mu kakiiko k'ebyokulonda. So we want to confirm, is it true, kubanga balaunchinze drive nga bajja bawa ensonga eyo okufuna ssente? Kugamba ebibiina ebirina okufuna ssente kuva mu gavumenti nga ziyisibwa, baziyisa mu kakiiko k'ebyokulonda, amateeka oba etteeka liritulambika. Ekisooka, ani alina kufuna ssente ezo? Ekyokubiri, ssente zafuna obungi businziira ku ki? Aha, era etteeka libadde olwali ligamba nti ebibiina ebirina abakulembeze mu palamenti ebirina okufuna ssente okuva mu gavumenti, nga esente zebafuna zisinziira ku bungi bw'abamemba mu palamenti bwe balina. Naye mwezi oguwedde guno gw'omukaaga omwaka guno, etteeka lyakyusibwa. Palamenti yakyusa etteeka, kati egamba nti ekibiina kyonna, yadde olina abakulembeze mu palamenti, okufuna ssente za gavumenti olina kubeera, ekibiina kirina kubeera memba wa IPOD, kirina kubeera mu IPOD. Era naffe kakiiko byokulonda, Minister of Justice n'atuwandikira n'atutegeeza nti etteeka kati lyakyusiddwa, nti ebibiina birina okufuna ssente Minister of Finance zebawa z'ebibiina by'obufuzi kirina kusinziira ku ani ali, kibiina ki kiri mu IPOD. Ne tufuna n'ebbaluwa kuva mu president oba chairman wa IPOD Council yetulambika nti bwe twogera kati ebibiina ebiri mu kitongole kino kya IPOD bye bino. Kitegere kati sifa abakola etteeka, ffe tugondera kiki etteeka kiri tugamba kukola. Polisi eyo NUP yaliko? Polisi eyo NUP yaliko? Teyali. Lubabuuze ba NUP bali mu IPOD, mubabuuze baba we bali, tujja bawasa. Oba gundi simanyi Democratic Alliance weri ku list, tujja bawa ekibiina. Kati ndowooza mulaba interest n'omululu gw'abasajja ababadde mu gavumenti ya Museveni nga bamukolera. Akugambye nti recently oba previously gye buvuddeyo katono, etteeka libadde lisoma nti abalina abaka abangi mu parliament bafuna ssente, n'ebibiina ebirala ebirina ba parliament bifuna ssente, nga tekikakata ku kibiina kyonna kubeera mu IPOD okufuna ssente ezo nti ye. Naye baakoze etteeka nga omuntu yenna atali memba IPOD tafuna ssente nti ye, naye buli memba yenna anayingira ekibiina kiri ekya IPOD agenda kufuna ssente. Nayogerako ne ku Democratic Alliance gozaaki bafuma ebibiina bwe bati, kubanga Museveni ayagala kukola kakiriki ke kamuyambe okusatanizinga image ye abroad, ng'atudde nabo abawa ensimbi ng'amuwakanya. Ye agambye sigenda gendayo kubanga ye ayagala kulaga nsi nti ali kyenabagamba ni Museveni ye ekintu kimu ayagala kulaga nsi nti opposition ali nayo era tebalina buzibu. Na bino byonna betwogera nti bawamba, bakuba baana emiggo, batta abantu, bw'otuula n'opposition nga babalaze ekifaananyi mutudde. Kati okyayinza ogenda n'okola demonstration mu America, osobola ogenda n'okola demonstration e Bungereza, osobola okukola demonstration mu Europe oba e South Africa, ku bantu wonna nga bakola ku table oli ne Museveni gw'ogamba nti dictator, oli ku table ne musajja gw'ogamba nti awamba abantu, abatta, nga ate mutudde ku mmeeza, muba mu discussinga ki? Muba mu discussinga ki? Kuba ye nga ye kyayagala. Kati mu bantu bakimu kyemutategeera, kyovula nti bino byonna ebibiina babikoze bigende bitandike okuteekawo ye kyayagala, era bigenda muyambako ng'amaze okubba akalulu kesimenti tunaakatuukamu oba kanaggwa mirembe, kubanga guno gwe mulungi ogusembayo abantu okukozesa exercise yaabwe ez'okulonda. Okitegeera bulungi yensonga lwaki baagala ssente. Kati awo tuvuddewo n'omutegeddewo bulungi nnyo. Simon Byabakama bagambye bulungi nnyo. Naye Simon Byabakama, nyongera okukujjukiza nti okalya dda kadda dda, envunyu ogirira mu katiko neekulinda mu kofini neekubwebwena nga toli muntu asobola kuyambako wadde okwekyusa. Oyogedde bulungi n'oyambala galubindi n'onyuma azifu nti otegeera, naye totegeera. Akalwa kawedde olutubalira ku percentage ya 100. Obululu bwagatta bwalimu 102 wakulemu okuba kati bwogenda ku Google teriyo results z'akalulu kawedde kagwa kali. Ku lulwo ogenda kubalya mu percentage ki? Gosiro kuba gavumenti eri overdue n'abantu bali charged. Agamaka gali ku ntebe n'abalagi wakweka tujja galumbo ojja kuwulira mpaka kuwulira bubi. Awo tuvuddewo. Bwe tumala okuvaawo ono kamujjemu wano nono semi wano kale mujjemu saagala kubalwisa onjala clearinga folder yange wano ebenge eri clear nga saagala kutawaanya abantu na information gye ngenda kuwa. Kati omukulu ono no omukulu mugati gwa bata manyagwa omusajja omukiga eyeyita omuganda ng'alina omutwe omwetoolovu gumulinga ng'omugaati gwa bofulo. Weewadde eddembe ku mawuledi omanyi terimbwa etayagala kabalaza kasiimuule. Mukulu njagala sooka kuwa assurance ne confirmation nti in your entire life you won't hear anything or any commentary from His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu talking about you. Nchidam, in your entire life you won't hear anywhere Robert Kyagulanyi Ssentamu commenting about you because you are nobody. Toliwulirako Kyagulanyi ng'akwogerako oba ng'akukomentinga kubanga tolina ky'oli. Weewa self importance nti oli w'amagezi, tolina magezi. Gwe twakwogeddeko bwogezi n'ojja n'otandika okwasamirira nga akagiga akakalo akali ku mudaala kubanga olowooza tetukumanyi. Mukulu Mukiga eyeeyita omuganda munyagwa mugaati gwa bbata. Wasaddaaka famire ng'oguze amayembe bonna n'obateekamu n'osiranya baganda bo gwe n'osigala ng'oli ku noopu. Kati goloza gw'osinga okutegeera baganda bo bonna obasiranya n'obasaddaaka n'obawa emizimu gye balye gwe ofune ssente ogaggawale. Era ky'ova olaba nti ne wali kukozesa watunda eggwanga ssente n'ozikwata. Oyagala nkuleetere footage w'abaganda bonna ennyoko mu next period, mu next episode ky'oyagala nkuleetere. Ng'okutuuka w'oli wammala kuwongayo baganda bo basatu abalenzi n'obawongayo mu by'okola bye wagula olyoke otuuke w'oli. Ekyo si kyekikulu. Ekikulu kye kiruwa. Bw'ogamba nti oli senior mu politics, teweeteeka mu bantu balina seniority mu politics kubanga toyina nia w'osobola kutuuka kubeera senior politician. Why? Tekisooka. Politics is all about ideologies. Wali otudde ddi ku pano n'oteekawo ideology ng'eri erimu interest y'abantu oba n'ogyogera on behalf of Uganda. Teriiwo. It's all about jumping on point and attacking Robert Kyagulanyi Ssentamu national platform. Nothing else. Tolina. Bw'oba ogamba nti omutwe gwo omunene gulinga roundabout y'e Busega buli mmotoka kwewotera, njagala ogende ku pano ya TV bakukyaze otandike okusoma manifesto gy'ogenda okukolera abantu mu kibiina kyo ekya catering service. Njagala oteekewo bakuteeke ku platform ate kati wagudde nnyo. Kati ogamba otya nti oli presidential material ng'okyagenda ku YouTube channel bakuggyeko interview. Ogenda otya ku pano ng'onoonya trending, bazita trending trending voices nga zoyagala okucreating ensi ekutegeere nti you are trending, nga tosobola kukola political messages ziyamba bantu. Kati gwagenza okulaba ekibiina kyo bwe kyakulemeredde n'otandika okugenda okuleeta emboozi za ssenga ne kojja z'onyumyambo odvocatingako bakazi. Since when? Tuli mu kukyusa ggwanga, buli muntu yenna afune right ye, buli muntu afune omugabo gwe. Kati watandise emboozi z'abakazi ku defendinga abakazi nga ddi wali obadefendinzeeko kubanga musiiba mu loogi. Ekyo ky'osobola okukola. Kati njagala kugamba Kyagulanyi tasobola kuddamu. Good enough watandikira mu kuvuga bigaali na comedy. Na kati gy'oli tokyukangako. Ekikwambaza essuuti nti that is the official attire for any office, but it doesn't represent your understanding because you're a fool. And a fool will be fool forever. You were con man and you will be a con man forever. Tosobola kugenda mu nsi za Asia nkulayirira. Wonna bw'otera passport yo ng'ogenze mu nsi za Asia tosobola kusimatukawo, bakukwata. Kati abantu badde balowooza nti obadde kolimani wano ng'ofeera abantu, ne ku international level wafeera abantu dda gold. Tolina nsi ya Asia gy'osobola genda muno oteekawo passport batakukwata ggwe muyayi ggwe. Olw'okuba bagenda osoma ka certificate, aka certificate akakulaga nti olina knowledge mu mateeka, gwe nolowooza nti otegeera nnyo. Mukulu, okutegeerako kwasigala mwoli Munyagwa yavuganga ebigaali ebyaliko ng'amata n'ebikajjo ebwayise Kawempe ku bbiri. Gwe kutegeera tekukyukanga. Olunaku lw'olijja ng'ogenda kusomesa ideology ezikyusa eggwanga ku lw'eggwanga, lwe tujja otegeera nti otegeera. Kati toyina ky'ogamba bantu. Ompulira bulungi nnyo. Ate level ya Kyagulanyi kwali ndala nnyo. In fact wagambye muze siri level yo. Nze nsobola okubeera mu level y'obusiru obuliko ne Promax, obuliko ne charger. Wagambye muze siri level, njala kubuuza. Nze nsobola okubeera ku level yo gy'oliko y'obusiru n'obufere obuliko charger, buliko charger, buliko power bank, buliko ne solar. Gw'osuubira emyaka gye njogedde ku internet, wali ompuliddewo nga nsiruwalanga ggwe. Obusiru bwo buliko charger, buliko power bank, buliko ne solar. Ate obugulira ne generator okusigala nga akatala kakwaka mu bwongo. Goloza zino enguudo ezikuli mu magezi. Obwongo bwakendera, kyovula nti olina emisale muno mu bwongo, omutwe gugenda gwesala, obwongo bwakendera, gw'oza mbw'otegeera. Kati ne level yange tosobola gituukako, kubanga nze siri mufere, sibbangako, simanyi byakalogo kalenzi gwe by'obeeramu. Na buno obusuli bw'osala bukyano obw'embuzi ezisaba laavu ziri embuzi zikimeeme. Gulowooza bw'otegeera okusiba bukyano, ototegeera amagezi olina matono. Kati nkuddamu, level ya Kyagulanyi togenda gituukako ate teri mwenkana. Wagamba simanyi olina amasasi mu kyembe, amasasi genda ogakuba ennyoko. Olina amasasi ki? Munvumidde emyaka 5 era akyuseeko ddi? Gwe ojja ku program Kyagulanyi era yakuzeemu, nkulayirira ojja ttuuka okwemyula ng'eggunju eryeteze enkoko nga teri wadde akakofu akakulingiza. Luno njogera Luganda. Mugaati gwa bata Munyagwa ojja kutuuka okwemyula ng'eggunju eriteze enkoko oba eryeteze enkoko nga takuzeemu. Ffe tugenda okuddamu kubanga tuli ku level y'emu. Ate in fact nze level gye ndiko ndala nnyo. Olw'ensonga mmwe mwenna mbafudde abasiru. Olw'ensonga public yali tebamanyi nti muli babbi, muli bafere. Okitegeera? Kati gwe bw'otuula ku TV n'odda ku channel ze za YouTube n'otandika okusiriwala. Kati gwe kuva dda oli mufere. Munyagwa okukwatibwa yasangiddwa ku Intertropical Hotel Nakulabye akawungeezi k'eggulo. Ono kigambibwa nti yafera omusuubuzi Francis Kakumba n'amuggyako obukadde bw'ensimbi 6 oluvannyuma lw'okumusuubiza nga bw'agenda okuwa omwana we Isaac Muyanja omulimu. Munyagwa yamugambye nti minisita wa president yamuwandiikidde nti anominatinge oba asindike anominatinge omuntu omu ku KCCA Land Board. Mazima poliisi egamba nti Munyagwa yakozesa omwami ayitibwa Vincent Mulondo okusaba ssente zino. Wabula ekiseera bwe kyayitawo kigambibwa nti Munyagwa yategeeza omwami gwe yali aggyeko ssente ng'omwana we bwe yali alemeseddwa okuweebwa omulimu olw'emyaka gy'ebyo. Kati mukulu, bw'obanga oyogera ebiseera ebisinga, weekugambidde nti oli musiru Pro Max, olina charger, olina power bank, olina generator, olina ne solar. Bino wabyogera n'obyerabira few moments later. Wulira. Abantu kyenjagala bategeere nabo opposition. Season eriwo yakutwala bakulembeze entwala eyo si yandanga muntu. Kati si kalulu. A few moments later. Era njagala okubategeeza naweeweddwa emirimu ebiri, kubeera party president n'okubeera presidential flag bearer mu kalulu akaddako. Kyovula nkugambye nti obusiru wayonka buyonke. Ate n'ebyokola byewagula e Tanzania birabika tebikuli bulungi. Tosobola kwerabira kyewayogedde ku makya. Ate akawungeezi n'oyogera kirala. Ate ogenda tebasobola kuggyako omuntu nakalulu. Ate gw'ozze kwesimba ate ogenda tuli mu kalulu. Kyovula nti obusiru bwo owa PhD owa masters simanyi ky'oyogera ku makya kyeweerabira. Kati gwe wali oddako Kyagulanyi nga azze mu statement. Nkuddamu wano. Abantu kyenjagala bategeere nabo opposition. Season eriwo yakutwala bakulembeze entwala eyo si yandanga muntu. Kati si kalulu. A few moments later. Era njagala okubategeeza naweeweddwa emirimu ebiri kubeera party president n'okubeera presidential flag bearer mu kalulu akaddako. Kwaga amaaso g'okanula ngalinga go bakuba enema. Omulira embizi n'ogamba oli musiraamu. Lowooza mbu otegeera. Kati ffe omulimu gwaffe kuzannya data game nammwe ba politician abeeyita abagezi ng'ate muli basiru. Tujja kukwatagana naye mpaka. Ojja kulaba catering service gy'oyita political party tekyalina w'osobola kukuba lukuŋŋaana kalubeerera siwona ekyo nkikubuulidde. Kuba kapati ya mulwajja ku kamera we yakomye. Kubanga Electoral Commission oba mulimu comedy yagambye tegimanyi. Kati wali onsinze eki? Bw'oba otuula ku TV n'ozoolagana amaaso olinga gwe bakuba enema. Ng'olubuto lwesiimaze okulya olidde empafu, olidde kasooli, olidde muwogo, olidde embizi. N'ozimbuluka nga ali ku mpeke za gundi za AVR. N'olowooza mbu otegeera tolina magezi munyago oli musiru nnyo Pro Max. Oddemu oyasame. Mubadde wano musibisa abantu, muli mu kubba bantu, muli kufera bantu. Kubanga mwayagala kujja mu gavumenti kubba. Tuli ku serious business. Ate Kyagulanyi tali kuddamu, tolisobola musanga wantu wonna. Ne lwe ndimulabako nga akusinga njoba kutte mu ngalo bakuwadde haaga. Ndinyolwa ku olwo. Next sirowooza nti oli musinkane wantu nakukwata mu ngalo okuwa haaga kizibu. Kubanga sikirabangako. Okitegedde bulungi mukulu, so weetereeze. Tugenze wa Ssalonga Mulengejja wa Ssanyakalu Charles Peter Mayiga Ssalonga Mulengejja afutubadde Mmengo. Gyebaleko mukulu, kansubire nti oli bulungi. Kulikayo Tanzania gye wagenze ebikola by'akalogo kalenzi n'okomawo otandika okweyisa ng'ekigotta entula n'olyoka otunda ennyanja yaffe n'ogiwa Kayanja n'ekigendero eky'okubba ettaka eriraanyeewo. Nategeezezza abantu mwenna abaliraanye ewa Kayanja mwenna be wagenda okuyisa oluguudo nga tebabasasudde nammwe gye bayisizza ekikuubo ekyo ekyavudde ewa Kayanja ababbiddwako amataka gammwe. Muntuukire essimu yange eri open njala kuwabya abantu bano. Nategeezezza nti bwe muba mugenda kuggalawo ennyanja musooke mukole kye tuyita boundary opening, musooke mubule boundary z'ennyanja eyo. Ekyapa gye kiyita kyali kya acres 40 plus. Mulagako acres ndowooza nga 20, acres endala zaalaga luddawa. Ekyo kyabalemye okukola. Official ndi wano otegeeza Obuganda, Ssalonga Mulengejja wa Ssanyakalu Charles Peter Mayiga ennyanja ya Kabaka yagitunda yagiguza Kayanja. Naye Kayanja mmanyi akolera ani? Akolera Museveni. Ekyo sigenda kiddamu kidebatingako. Era sooka ozzeeyo ekifaananyi kyo weebuuze mu nguudo zonna eziri mu Kampala lwaki bagenda kukola luli olwo oluguudo olukkirira ku nnyanja kuba balina kye bapulaninga. Ebisigadde naye babuuzizza dda mujja bitegeera. Kati zadde teziri busa. Omwami ono n'ajja. Nabagamba nti omuntu w'akabano tabula. Beerogozza baagala nnyo okwogera oba ali okitegeddeko. Njagala osooka ogobere social media platforms n'abantu aboogera ennyo nga boogera bitakwatagana bonna baba baakabano ne Mayiga mwagwa. Ayagala nnyo okubeera mu mawulire ng'akola trending voice n'okuchallenginga abantu ekitaali ku bakatikkiro abaawummula kubanga olwo yatandika program gye bayita keeping up with Mayiga mwakolera ensobi etya. Nabagamba nti eno saabu, nabagamba nti Mengo under Mayiga kiwayi kya Museveni kye yateekawo okudestroyinga Buganda n'omukuumirako Abaganda. Mu bufunze njala bagamba nti Mayiga bamukozesanga soka buzoba. Buli alina emmotoka ekigambo kye bayita soka buzoba okimanyi kyo mu Luganda twakiganda bakiyita soka buzoba. Ezo ziba spring eziba zikwata emmotoka obutakka wansi ne oba egudde mu kinnya nga tosobola jjuulya oba zita shock absorbers. Kati Mayiga yafuuka shock absorber mu Buganda. Abaganda gye bandibadde beepikira okumanya ensonga zonna lwaki gavumenti eyingiridde Obuganda, lwaki gavumenti egoba abantu ku mataka, lwaki gavumenti esasula Buganda. Mayiga yajjanga shock absorber n'abeera awo. Abaganda temulwanyisa gavumenti, Abaganda mugende mu posa, Abaganda mugende mu mwanyi, Abaganda mugende mu mwanyi tepama, Abaganda mukole eki, Ssaabasajja Kabaka agala. Naye nga Ssaabasajja Kabaka si yayogedde. Ono bamuteekawo tukondesi, ekigambo ekyo bakiyita tukondesi Baganda. Ky'ova olaba buli bwe boogera bakola ensobi batya. Kando kuviire ku ntono. Ono ey'ekitooke maana bwe yabadde ng'ayogera after the incidence of the money, buli ekitooke maana. Kitooke minisita avunaanyizibwa ku mawulire okukunga abantu eri omwogezi w'Obwakabaka bwa Buganda. Njagadde olunaku lwaleero okutangaaza ku nsonga emu bbiri ezibadde zigenda mu maaso. Kinajjukirwa nti mu nsisinkano ya Katikkiro wa Buganda Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga ne minisita wa gavumenti eya wakati ow'ekikula ky'abantu Honorable Among Betty, waliwo ensonga y'emisaala n'ensako z'abakulembeze b'ennono, era Oweekitiibwa Kamalabyonna yategeeza minisita nti mu buwangwa n'ennono z'Obwakabaka bwa Buganda Kabaka tafuna musaala. Kiddamu, Kabaka tafuna musaala, naye gavumenti esobola okuvujjirira enteekateeka zonna ez'Obwakabaka ez'enjawulo, naddala ensonga ng'ey'okumaliriza amasiro, ensonga z'ekikula ky'abantu. Hold on, kwata mwaka. Mwe mwakkiriziganya ng'Abanyarwanda abakolanga shokabuzo bali mu Buganda. Teri Muganda atakimanyi nti Kabaka tapakasa, Kabaka tasasulwa musaala. Kyovula ssente yazigaanirawo nga lumu January ye tafuna ssente yazigaana. Mwe ne mutuula mukozese omukisa ogwo okukwata ssente ezo. Ne bye mwateekayo mu gavumenti bayambeko okufacilitatinga ebimu mu Buganda, gamba ng'amasiro. Kitooke maana njala kubuuza. Obuuma obuli mu buwumbi 30 obwasondebwa Abaganda n'abatali Baganda basangibwa mu Buganda okuzimba amata amasiro bwalaga luddawa. Kitooke maana njala kubuuza obuuma obwasondebwa Abaganda n'abasajja n'abazaana ba Kabaka bonna abatali Baganda okuzimba amasiro zaalagawa. UNESCO ssente ziyabawa zaalagawa. Gavumenti ya Japan ssente ziyabawa zaalagawa. Ne muzimba Masengere, ne muteekamu BBS, muzimbye amasomero, muguza amataka, muzimbye zifulaati ku ssente z'Abaganda. Nga mufuna ssente disguise. Tukimanyi nawe oli ku payroll ya Museveni, mu state house baminisita bonna basigadde Mmengo. Isn't so? Kituufu. Kati njala tulepuke. Ogambye nti n'okuvujjirira programu za Buganda, gamba ng'okukulaakulanya abakyala n'abaki. Programu ziri ku CBS okwo nga zikube oluseke. Powesa simanyani nga zikuba Baganda oluseke, nga zikuba Baganda oluseke n'okutuusa olwaleero. Pulogulaamu zonna nga tekuli ya bwerere. Waliwo omuntu agenda Emmengo bagendamu ekintu ky'obwerere, nga ne kaadi z'emikolo abantu abajja okulaba mikolo gya Ssaabasajja Kabaka mubasasula ssente, nga n'emisinde gya Ssaabasajja Kabaka gyonna egy'amazaalibwa mubajjako ssente. Ssente ze mukola Emmengo muziteekawa. Ssente ze musoloza mu Baganda muziteekawa. Buganda Land Board tubbe ettaka lino tulimalewo. Mujja obusuulu n'envujjo ku ttaka lya Ssaabasajja Kabaka, ssente muziteekawa. Naawe otuddawo omwozola amaaso kuba mwambala amasuuti. Njala kubuuza mukulu, njala mumpulirize bulungi nnyo. Gwe Kitooke ne bano Bamayiga, njala mumpulirize bulungi nnyo. Buganda ebanja obuwumbi 200, 500 billions plus, 500 billions plus. Mwali mututteko obudde to demonstrate or to demand ssente ezo. Mwali muwandiiseko notes of interest to return the properties in, kubanga tenant bw'aba tasasula, you sue the tenant. Have you ever sued Museveni's government by using Buganda properties without paying rent? Mwali musuinze, mwali muwabiddeko Museveni gavumenti ye okukozesa amataka n'ebizimbe bya Buganda nga tebasasula rent emyaka 40. Bwe mbagamba nti muli bassekabujobas nga mugamba nti nwana oba tubavuma. Ssaabasajja Kabaka abanja obuwumbi 5 plus mu nsimbi z'obusuulu n'envujjo n'ez'obupangisa n'amataka gavumenti geekozesa. Tenda nti yenna bw'omwanzika ennyumba yo n'agipangisa n'atasasula agifuluma, mwali mutaddeyo omusango gwonna mu kkooti nga muwabira Museveni. Nga n'ekisaaka ate kyennyini buli muzadde asasula wakati wa miliyoni plus. Empira gy'amasaza buli muntu asasula ssente zitaka wansi wa 15 ku 13. Empira gy'ebika omuntu asasula akati wa 12 ku 15. Asatu mu Desemba enkuuka mutwalo ku mitwalo 5 ku kakadde nga munali ba sponsor ssente muziteekawa. Sente muziteekawa. Mwe mwafuukanga abantu abaliwo okusiwaza Abaganda nga Museveni akola Abaganda ebikolobero, mwe nga mutudde awo maati maati maati. Buli muntu yenna eyayogeranga ku nsonga ekwata ku ttaka lya Buganda, ekwata ku nfuga embi ey'amateeka n'ebiragiro, mwamugoba ku CBS, mwamugoba ku BBS. Lwaki? Muleeta basajja ba NRM abali mu opposition abali bakola nammwe. Kati kino ekintu nabagambye nti omuntu bw'ayogera ennyo ayitira. Oyo Kitooke Maana muvuddeko. Kitooke Maana muvuddeko. Wulira ono. Wulira ono. Mpuuga Maana yennyini nga yeekuba omupiira. Bulijjo mbagamba nti akabinja akali emmengo keereeta keesomba nga bonna Banyarwanda. Olwaleero ono Ssalonga Mulengejja agambye omanye otyo banze Mpuuga nze namuleeta. Kati gwe yaleeta oli omulundi Sseggona Lubega yagamba tasobola kuva mu Mpuuga kuba babadde ebbanga ddene naye. Ono Mayiga akugamba nti ye yaleeta Mayiga emmengo kati basobola okwevaamu. Oyinza okugamba ayogera omwami agamba gawulira. Kyagulanyi namumanya nga ali minisita w'abavubuka era nayogeranga naye ku ssimu, ate Mpuuga yakulira wano. Nyinza n'okugamba nze namuleeta wano. Olina ky'ogamba? Olina ky'ogamba? Ne Muwanga Kivumbi oluvannyuma eyalaba amasannyalaze n'akyuka baamugoba emmengo. Muwanga Kivumbi oluvannyuma eyava kakiriki kaabwe n'akaddukako baamugoba ku CBS ne ku BBS, baamugobesa miggo abasajja abo. Kati akugambye omanye nze Mpuuga nze namuleeta. Kati oddamu n'obuuza bani abalwanyisa Kyagulanyi era lwaki bakuma Museveni. Ladies and gentlemen, nakiro kabagambe akankabaddiremu nze omusajja azanye ka video tayagala kamalayo kankabaddiremu. Kyagulanyi namumanya nga ali minisita w'abavubuka era nayogeranga naye ku ssimu, ate Mpuuga yakulira wano. Nyinza n'okugamba nze namuleeta wano. Bammanyi. Lwaki oli tagamba Honorable Kyagulanyi gende wa Katikkiro akutabaganya ne Honorable Mpuuga? Alright, lwaki tagende wa Katikkiro babakole ki? Babatabaganye. Ensi emanyi bye wagamba Kyagulanyi by'atayogera, nze mbyogere. Kyagulanyi lwe yajja emmengo n'akutunula bw'ati, bye wagamba Kyagulanyi okutunula bw'ati yabyogera mu public, nze mbyogere. Mwenna abaali nga pulezidenti akyadde ewa Kasajja ake emmengo lwe yakatunula bw'ati, entunula emugime mwene entunula pulezidenti mugime kasita atunula bw'ati manya kano kasajja kano kasajja. Olunaku pulezidenti lwe yagenda emmengo n'asinkana akasajja bye kamugamba teyabibagamba yabisirikira. Golooza lwaki yatunula bw'ati? Kali kamugamba kuteesa na gavumenti. Kali kamugamba kuteesa nani? Kuteesa na gavumenti. Kuteesa na gavumenti, kuteesa na Museveni. Nze mbyogere teyebagamba. Omuntu nabwo ati yali tamutudde mbwabo aga kano kasajja. Nze nteese ne Museveni. Kyovola baleetanga ttaamu effe tugenda kuteesa tugenda kuteesa tugenda. Yali premeditated statement bonna gye baali bateesezzaako era ddayo otunule buli yaleetanga statement mugende muteese bonna bemmenga awo. Ddayo zaayo akatambi emabega ogenda kkiriziganya bonna abadde boogera statement y'okuteesa ne Museveni baawa. Bonna abadde boogera statement z'okuteesa ne gavumenti baawa wandiikawo baawa luddawa. Nkugambe ne Mwanga Kivumbi yadduka mu kakosi kaabwe. Bamugoba ku CBS emisinde taddangako. Luttamaguzi bamugoba ku CBS emisinde taddangako. Ani abeerako? Tekuvaako Lukwago omulundi. Ha, ne Lukwago konookola era. Lukwago Elias Ssaalongo Gamulengejja konookola era okulumba Kyagulanyi ngenda kuggyayo akatabo k'ebyokoola. Ngenda kujja akatambi k'ebyokoola era bw'oba omanyi nti mwali musinkanyeeko ne Silivia Mukandooni mwe muyita Mama Fiina mu ssabo erimu e Tanzania nga n'omusajja oyo yali abasawula gwe ne Mama Fiina yafa omulambo ne muguwamba ne mugutwala ne mugumazeeyo wiiki nnamba ne muguddiza famire. Geza okole era Lukwago ngenda kubuulira ensi. Mba n'ebintu byammwe wano byonna mba mbizinzeeko bulungi nga mbisirikidde nga nkulinda okole era Lukwago geza okole era nja kukutwalira ojja ttegeera. Kuno Silivia Mukando Mama Fiina kwali gye mwasinkana mu ssabo lyerimu e Tanzania gye mwagenda. Akati sijja sirumba muntu nga talumbye president nga talumbye national platform ekyo sikikola ekyo tebakulya ssente. Abanda bidde ebbanga sirumba muntu nga talumbye president talumbye national platform nedda sikikola. Era mugambye agezaako akole era ajja kuwulira. Kuno Mama Fiina kwali era agenda kula kwa mugambe Lumbu yategedde atya ebintu bino. Kuno kwali bazira era babeera kuno Lukwago kwali era kati mmanyi yeewuunya. Nze siruma muntu nga gwekola era Lukwago mbyoyogera byonna byonna olumbe president ojja kutegeera. Nja kuwulira musa mwagendangayo mutya omusajja yafa atya mwawamba mutya omulambo ne Mama Fiina ogumaze wiiki nga muguterese nga muli gw'ozannya. Kati oyo mumutegedde bulungi Mayiga mutegedde nti tasobola kwawukana n'oli kyaliwe be abalwanyisa Buganda. Mutegedde bulungi nnyo. Awo nawo tuvuddewo tugenze ku nsonga endala. Mpozi nabagamba bwe nze mbasomesa ekigambo kya kimbagamba ekigambo kya occupation nembasoma nembaga we are heading towards a military dictatorship regime under Museveni nga muwakana. Kati mpuliriza bulungi bino ebigambo si byange. Waliwo alipoota efulumiziddwa ng'eraga ng'amagye ga Uganda bwe geddizaawo obuyinza ku buli kimu mu ggwanga. Alipoota eno evudde mu kunoonyereza okwakoleddwa ekitongole kya Great Lakes Institute for Strategic Studies and Innovations for Democratic Engagement and Action. Era eraga nti abantu tebakyalina buyinza obubaweebwa ssemateeka ku nsonga ez'enjawulo mu ggwanga, nga kati buli mu mikono gy'amagye. Akawaida akasooka mu nnyingo ya ssemateeka w'eggwanga esooka, obuyinza bwonna buli mu mikono gy'abantu. Kyokka waliwo okunoonyereza okwakoleddwa nga kulaga nti obuyinza buno buvudde mu bantu ne budda mu magye. Kino kikontana n'essuula 12 eya ssemateeka wa 1995 eraga nti UPDF erina okubeera wansi w'obuyinza bw'abantu ba bulijjo. The legislative processes that have gone on, the administrative processes that have gone on, the architecture of the budget, all of them points to the shift of that power from the people to the military. And that has basically been concluded with the enactment of the UPDF Act 2025. Bagamba nti amagye geefuze buli kimu ekikwata ku mbeera z'abantu, ekyongedde okubaggyako obuyinza obubaweebwa ssemateeka. Whether it is cultural institutions, religious institutions, the economy, and the politics. Tulina gavumenti bbiri kankyanguye bwentyo. Gavumenti ey'abantu eteereddwawo ssemateeka. Nzize mbasomesa ekintu ekyo mu 50 year to master plan, nga mbasomesa ekigambo occupation, ne mbasomesa full military dictatorship, ne mbagamba amagye gonna gatutte buli institution yenna. Nze nakoze research, abakoze research naye abadde manyi videos nze nkola buli kimbadde nkibagamba. Wano wali ekibuuzo, njala kibuuza ggwe. Omugenzi Erimani Basudde, Mukama amuwummuze mirembe, yayimba oluyimba n'agamba nti bw'oba wasa wasanju. Omugenzi Erimani Basudde bwe yayimba oluyimba yagamba bw'oba wasa wasanju. Lwaki yakugamba wasanju? Eyewunya bigenda maaso mu Uganda, kikyosuubira mu terrorist, mu muyeekera? This is a simple question, and it goes direct to all Ugandans whenever you are. This is my simple question. Whatever is taking place in Uganda under the military regime of Museveni is based on true story, because the man himself, he was once a terrorist under FRONASA. Then he became a labor leader under NRA. And he came in power by using guns. What do you expect from him, and what do you expect from that regime? The reason as to why other countries change power through a democratic way, because each leader has his own manifesto, and each leader has his capability or his where he specialized as an individual. That someone is economically, or is specialized in economics, or is specialized in engineering. So each and every leader who wish to lead that nation, he comes with different ideologies according to what he knows best. Nti omukulembeze yenna mu nsi ezikyusakyusa obukulembeze, buli mukulembeze ajja n'ekintu ng'akirinamu obuvunaanyi, akirinamu obumanyirivu. Era ekintu kyazze nakyo kyateeka mu nkola mu ggwanga eryo mu mirembe. Omukulembeze bw'ajja nga ye muntu wa nkulaakulana, ng'ekulaakulanya abantu ba bulijjo nga kyalinamu obumanyirivu, abantu ba bulijjo bakulaakulana. Omuntu bw'ajja nga ye yasoma byanfuna, eggwanga likyuka mu byenfuna. Omuntu bw'ajja nga ye ya specializing oba alina obukugu mu infrastructure w'okudevelopinga eggwanga, era ekyo kyakola olw'okuba nti alina ideology eyo. Kati Museveni yajja nga muyeekera terrorist, kiki ky'osuubira? Agenda kulinnyisa bajeti y'emmundu Kunaawuza ntalo, buli institution giteekamu magye nakubega. Ekyo kyasi ye specialization ye, kyovula nti akozesa magye. So tosuubira nti waliwo ekigenda okukyuka mu ggwanga nga tetujje ku regime eyo. Tolina kyosobola kufuna. Kyovula buli wamu wonna waliwo omusirikale. Ekyo kyamanyi bwe bukugu bwe. Yesu lwaki twagala tukyuse eggwanga tufune ku bantu abalina ku bukugu obulala. Yesu lwaki obukulembeze bukyuka. Kankuweko ekyokulabirako. Omusajja Burkina Faso wadde dictator yeetadde mu magye, alina by'akoze kubanga byakuzaayagala okukola abikoze. Eggwanga lya Amerika kubaddeko luli mukulu Joel baliddawa, akoze by'akoze. Then ono Trump bw'azze, azze ne ideologies ze ezimu nga zigenda kuyamba, ezimu zigenda kwonoona. Ekikyusiso obukulembeze, buli mukulembeze abeera ne field gy'ajja, abeera ne specialization mu field ezimu era z'ateeka mu nkola. Kati gwe bw'ogamba nti tugenda kufuna eggwanga likulaakulana nga tulina abantu nga babbi bamanyi kutemula, tolina ky'osobola kukola. Naye nze ndi musanyufu nnyo wadde tuli mu nnaku. Lwaki ndi musanyufu? Eno statement batonoonya bajja ogitegeera. Naye kankuge lwaki ndi musanyufu. Eggwanga Uganda likufugiddwako amambuka. Eggwanga Uganda lifugiddwako abakulembeze bavudde mu mambuka. Bye bakoze tubitegedde. Eggwanga Uganda lifugibwako Abaganda batono nnyo abatatta, abataawamba, abatalina kye baakola ne bavaako. Eggwanga Uganda lifugiddwako Abanyarwanda in the disguise of being Abanyankole. Tutegedde enfuga yaabwe n'enneeyisa yaabwe. Okyalina ky'ogenda otugamba singa obuyinza bukyuka. Ki kye tutafunyeeko? Buli kimu tukirowoozezaako. Era buli kimu tukimanyi. Kwe kusanyuka kwange nti kati tutegedde. Eggwanga lya Uganda terifugibwako omuntu ava mu Eastern awo mu Busoga abweru ki mu baki mu ba Bagisu awo ate terifugangako. Eggwanga terifugibwako bava wali mu Tooro, Bunyoro awo terifugangako awo. Ne mu Buganda tufunye omukulembeze afuze nnyo ekiseera kinene nnyo. Ebbanga eddene lifugiddwako Abanyarwanda abeeyita Abanyankole ne mu mambuka. Tutegedde enfuga. So tulwanirira okufuna omuntu ava mu Buganda oba mu Eastern awo mu Basoga, okwambuka awo mu Bamasaaba, oba okuva e Fort Portal, Kasese, Bunyoro awo, abo tebannakwata ku ggwanga lino. Kati tutegedde bulungi nnyo nti obufuzi bw'abantu bategedde, n'abantu tebakyalina kye bagenda tugamba kubanga buli kimu enfuga yaabwe tugitegedde. Era kino kigenda tuyamba okweyambisa ebimu ku bye bakozesezza okuteeka mu nkola buli kimu ekibadde kirina okukolebwa mu gavumenti empya eneebezzeeko. Ki ekiriwo? Era njagala mwesuneko. Lwaki mwesunako? Ojja genda mu public service, obagamba okuva mu 1986 njagala kulaba olukangaga lw'abakozi bonna up to date n'emisala gye badde bafuna. Balutuwe nkiddamu mwesuneko Bannayuganda, you are blessed. Lwaki? Twetaaga genda wala wonna nti ye genda mu public service nga gavumenti ekisobya. Twetaaga olukolero lw'abakozi bonna abakozi okuva mu 1986 up to date, ensimbi ze badde bafuna muziteeke ebbali. Ekyo mukimaze okite muba mutegera mugenda kukwata buli mubbi yenna nti afuna 2 million nti ye ali worth how much, nti ali worth billions, ajje explaining nga talina explanation. Mukwata properties nga muziteeka on market, nga mukutukwata sente muziza mu ggwanika lya gavumenti nga musasula ezibanjibwa eggwanga. Ekyo mukimaze mukitegedde bulungi nnyo. So tulina ebintu by'okuzza sente zaffe bingi nnyo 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 nnyo. Ekyo mukitadde bulungi awo. Ekyo kiwedde bulungi nnyo. Bano abantu bonna bakwata n'okubategeera be baani kiri very simple. Yes, kitya oba bagikwatamu bagikwatemu. Almost 70% of their families, including those big officials, buli omu ayina diplomatic passport n'atateekeddwa kuba naye agirina. Nti yes. Ba foreigners bangi bafunye passport n'ennangamuntu nga tebeekeddwa zifuna nti yes. No problem, no worries. Digitalize the internal affairs. Sit with the East African nations muzitegere musooke mutuwemu ka break. Tumale okuneutralizinga system yaffe n'okugikiriyalinga nti ye passport zonna eziri mu service muziblocking zonna okuli eziri both local oba zino ezaffe zino ezaffe zino service eza bulijjo ne diplomat passport zonna ne muzifreezinga. Ayagala okudda Uganda alina kuyita ku embassy funa ki kufuna travel document n'ennangamuntu zonna ne muzisazaamu zonna ne muzisazaamu ne muddamu ne mukola the new digital system. If you can't explain your ancestry, tosobola kuddamu kufuna kiwandiiko. You can stay in Uganda but without any official document. You can't transact anything, and whoever caught transacting anything on your behalf who doesn't have documentation, you are under for it. You are under in for it. You are under in for it. Ekyo nakyo weekiri. Wano abazungu tebakutawanya. You can be there. Tosobola kugula bank account. Tosobola kukola transaction yonna kubanga tolina document. You can be there. Bw'okoowa ngodde wammwe. Bano temutegana bano just system kukyuka mukyusi bwe kiti. Buli kimu nga muki yo system yali gye mukozesa mugitandinga butandinzibwa mu nga mugitandinga against them, bo bennyini against them. Ekyo nga mukimaliriza bulungi nnyo. Bwe mmala okimaliriza ekyebiwandiiko ebyogera nti ye nga tuddayo ku constitution ya 1962 musooka kusazaamu ya 1995 eyo neevaawo. The moment you cancel or you recall or you amend the constitution of 1995, buli kimu kiddayo mu reformatory setting. Mbuuza lwaki? Buli kitundu kyonna ekya Uganda under the constitution of 1962, they had their boundaries, they had their rights. Buli kimu bakirina n'emigabo gye balina okufuna bagirina nga mugizaayo. Ompulira bulungi? You just reset each and every. Totegana nabo. Mwe temulekana Museveni abantu baabwe. Oba bagenda kusitula zino zimu arena, bagenda situla simeze akankwasa simeze, no problem. Naawe agiguze kaali ne gavumenti gw'omanyi oba ogulagula ettaka terisenguka. Please kuuma ekyapa kyo, kuuma endagaano yo. Girekere bazzukulu buno b'ogenda fuba bagende nti baana bange gavumenti bw'ekyukanga ebintu bino mubikireminganga nti ye. Nyongera okubagumya bannayuganda, ettaka lya Uganda lyonna liriko mother title. Ettaka lya Uganda lyonna gye liva ne liriko mother title. Each area of Uganda, buli ttaka liriko mother title yaalyo. Bino byonna ebyapa Museveni byakoze ne babbi banne bigenda kubeera recalled and revoked. Oba bataddeko bizinensi ki, oba bataddeko bizinensi ki, nannyini ttaka omutuufu yalisigala ku ttaka eryo neeyambisa ebiriko. Mwe temulekana bano abantu. Don't. Be babikola bennyini mwe temulekana, be babikola ebintu bino temulekana nabyo. Temulekana nabo. Mugamba emundu nyingi nnyo mu bantu. Don't waste your time. Gavumenti olukyuka nti ye nga bateekawo martial law force. Gavumenti bateekawo martial law ya myezi 12 nti ye ekola etya? Minister of Defense ne Minister of Internal Affairs nti ye bayisa ekirango ku TV ne ku radio, basindika ne mu message buli muntu yenna alina emmundu nga teri registered gizze ku ggombolola, bwe bakwata it's a treason case era bagenda kuteeka ku firing squad. Ezo emmundu zijja kudda zokka ne muyisa etteeka. Period bweggwako gwe basanga n'emmundu nga teri registered, gwoba owedde. Bintu simple things bitono, temwetaaga kuyomba n'abaana abato. Si okusanga n'emmundu Bano bonna abeeta simanyi abakoleko defense bonna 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 bonna. Buli muntu aba alina okudda mu reformatory setting nga bw'erina okubeera. Under Amin's regime, mwawuleyo bubbi nti bamenya amayumba, bakola ki yayise etteeka okukwata ng'oli mubbi. Kwokirawo. So temukaana mu gavumenti bwekyuka lugenda bintu bitono nnyo kuyisa buyisa amateeka. Kuyisa buyisa amateeka matono nnyo. Mwe temutegana. Banzibyeko ettaka lye nomuleka azimbewo kalina totegana naye. Akutidde omwana gavumenti regime ekyusiza kyusiza emisango mu kkooti totegana. Mulamuzi ki yali agulimu? Baagusala batya? Buli kimu kigenda kuddayo. Baakubako ettaka omulamuzi yasala byakikyamu, buli kimu kigenda kuddayo. Please temutegana bana abantu. Just join the struggle. Don't waste your time wagira NRM. To reset the economy tekitwala bbanga ddene. Okuresetting economy eyo tekitwala bbanga ddene. Emyezi 6. Economy bali yali settingiddwa dda etya. Tudde mu bitabo bya Amini byennyini. Economy gize Bannayuganda. Empower the locals. Teeka omusolo ku export, si omusolo ku imports. Mugamba tetwasoma. Teeka omusolo ku export, gy'omusolo ku imports. Buli muntu alina akasente akatono agenda asuubule, adde akole, abafumbi be baguze bigende bwe kuba oteeka omusolo. Mu myezi 6 economy beeteredde, buli muntu ajja kuba asobola okukola. Teyeetaaga n'oba olina $1,000 osobola okukola business. Tukozesa sisitimu ya Amini. Empower the locals. Teeka omusolo ku export, si imports toziteekako omusolo, buli muntu agenda asuubule. Olwo ekintu bekikwata wano. Simple things si bingi nnyo. Kyusa currency. Sooka ofune ba specialist batule emyezi 3 nga basala enkontotto okulaba currency ya Uganda e taking over East Africa. Nga bw'okwata sente za Uganda zikole Congo, zikole Sudan, zikole Kenya, zikole Tanzania mu exchange. Ng'era ze zisinga mu community eyo. Protect the indigenous by protecting nga balina security. Batya ne Munnayuganda bw'agenda okuba ekyeyo Kenya bamufuta egganya, gavumenti erina okuyingira mu ddala kubanga eyo yo Munnayuganda. Goza ki Amerika beeyagala nnyo. Amerika kabeeru basobola okugenda ne bamukima. Naye kati mu Uganda teri abaagala kuba baagala muffe. They don't value. Wano sina gwe mbuusa, bino ebintu bigenda kukolebwa. Mwe temumusima Uganda musajja teyeetaaga emyaka egi nga Kyagulanyi yali mu ntebe. N'abasajja balina obwongo era eggwanga mu myaka 5 baba balikyusizza. Ani goba oluguudo kkolo lw'e Katosi ku mwalo nti gundi ali ludda wa nti yadduka ali Sweden nti okay, no problem. Mugenda buligeze kuyitako nga muggulawo formal case nga mugenda mukolagana gavumenti ya Sweden nga mugigamba tugenda kukola endagaano ya kukyusa basiba bagize emisango nti ye. Muwa olukangaga lw'abantu abali Sweden bazza emisango abasereza omusolo nga batransferinga nga badda. Kyonna mukikolamu nti mu nsi yonna nga babazza nga abannyonnyola oluguudo lwatandika luta bagenda kubulira ani yazisayininga, ani yayongeramu ezize, ani yabba ssente, ani bonna nga mbakwata bulungi nnyo nga mbaleeta bulungi nnyo nga mututandikire okutwagala ssente zaffe muzizze wano. Please, bintu bitono nnyo si bingi nnyo. Bintu bitono nnyo. Goloza Traore yasanga ssente nga zirya mu banka za gundi za Burkina Faso. System yagenda azimplementinga mpola. Yagenda implementinga system mpola mpola. Ababbi nga badduka bavaamu era ssente nga bazizza. Nti Munnayuganda ayagala genda kuba kyeyo Saudi Arabia nti ye okay. Kampuni ye nti ye kampuni ye nti ye ekisooka twetaaga security y'omwana oyo nti ye nti maximum omwana tosukka miliyoni 3 ogenda okukola wakadaama nti ye. Vamala myezi 6 alina ogenda ku vacation nti ye ng'ensi ziraba zikola okwate ku mwana akadaama mukozesa ekizibu Saudi Arabia. Bonna Abasaudi abali Uganda tebavaawo nga tannadda Uganda. Ama ensi ezimu zaateekawo garanti ku bannansi baaza bakuba ebyeyo. Kubanga babajjamu omusolo obeera asset ya ggwanga. Gy'obolaze yonna obeera asset ya ggwanga, era embassy ekuvunaanyizibwako, bateekeddwa okujja okunoonya wonna w'oba oli mu nsi ng'ofunye obuzibu. Golozaki abaana ababeera mu house bagane Abafilipini nga bafuna ssente nnyingi, Abafilipini nga tebabazannyisa, tebakola, kubanga gavumenti zaateekawo strategies of protecting bannansi baazo kuba bajjamu musolo. Nti kale kino naye afuna 2.5 million alina okufuna strictly, alina okukola hours bwe ziti, alina buli kimu nga kiri under the law, ngera kisupervisingibwa embassy nga supervising abantu abo. Mujja kutegeera kye bayita obunnansi n'okwagala ensi yammwe. Kati Libya ne NRM biri kuno bikadda bigala, ate omusajja yabadde ayogera nga tubitegeera. Byonna bisoboka, everything is possible because that is the government, a new government. Museveni kyatayagala. Ng'okugenda ebweru it's just option, ng'omuntu ayagala nti ngendeko e Bulaaya. Tulina gold, tulina buli kimu, mukola open market ng'ensi zijja kusuubula awo. Kale tugenze Congo okubba, kale tuzeeyo okubba. Tubba on behalf of Ugandans. Nga ze tubba zizimba amalwaliro, zizimba nguudo, zizimba amasomero. So si kuyamba bannansi. So si kuyamba Museveni ne family ye, no. Ng'obubbi si mulimu, nga n'omuntu akola obubbi nkunjo ng'aliko empewo z'ewaabwe, kubanga ebyokola bijja kubeerawo. Lwaki bijja kubeerawo? Na kino kankikunyonyola okitegeera olwaleero. Gavumenti epya bwe bezze, yo kennyini egenda kucreatinga emirimu gitya? Buli district ejja kumanya district kya bugagga ki ekiriyo, balibayo ki, nti mu Busoga balungi bakulima kasoli na bikajjo, nti ye nga bateekayo factory ezisobola okukola ebintu ebiva mu products z'e Busoga, nga balina market mu East ne Central Africa. Kiba kitegeeza nti abalimi bafunye emirimu n'abaana ku byaba bafunye emirimu, nga buli district esobola okuaccommodatinga abaana baayo nga tebasobola kugenda mu district ndala. Each district can accommodate its own citizens or locals, kubanga mucreatinze amakolero mu nga teri mwana kuzunga simengenze mu no ab'omwaluwa ebiriyo bibamala okukola, ab'omubusoga, ab'omubugisu, ab'omubuganda, buli kimu kyonna ekiriyo kyebakola okufunamu ssente, kubanga tulina akatale, tulina numbers esobola okuconsuminga ebintu ebyo. Nti kati tuli 49 million, nti ye abalima pamba basobola okufumya pamba, engoye nezikolebwa mu Uganda, nti bannayuganda bakoze ne bambala engoye ezo, nti ye kisoboka. Buli lunaku okyusa lugoye lupya ng'engoye ziri ku layisi, teteetaaga genda China gula ngoye, bannayuganda benyini basobola ozeegulira. Bakugamba China esuubula byonna ku China, besuubula, esuubuza busuubuzi. Ekikola etya? Buli province mu China bamakinga sure nti abantu bali mu province omwo bakozesa natural resources nga bayambibwa gavumenti okucreatinga emirimu mu China omwo mwennyini, surplus n'alyoka mu supplying ebweru w'ensi ya China. Ekyo nayo temukimanyi, temukimanyi. Nakyo temukimanyi. Kankuwa ekifaananyi kino mu dakiika emu onyiige bulungi nnyo. Ennyanja Lake Victoria ogiraba, shores zayo okuba maapu yonna ku Lake Victoria under Uganda. Gw'okimanyi nga gavumenti yateredde bulungi nga yakyuse, tusobola okukola the most beautiful and expensive resorts nga zirina fresh water ne fresh air, nga tezimanyi Palm Jumeirah, simanyi ebintu ebiri e Dubai byonna byonna byonna, nga tezimana beach ziri mu America, nga just yo portion y'ennyanja eyo yonna nga bw'ogira ne muzimbako ziwooteri ez'ebbeeyi, ne muzimbako mwe mumanyisereza okuva mu bintu ebyo. Naye olwokuba tulina abasiru bali wano batudde balowooza nti bategeera, buli omu agenda kuzimba, buli omu ayagala kuzimba. Nosa omusajja azimba ennyumba ya bukakadde ka ddola, alina abaana basatu. Mukama bakume. Video ewedde, tusinkane ku lwenda. Banjagadde, video ewedde. Mukama bakume, mweraba.